geleke kanga ate ekola. Okitegeera miliyoni 15 okkirira ebusoga eyo wansi n'ogula ennimiro nnamba ey'omuceere n'ogiteeka walinga yiyo n'otandika omusomba n'omuleeta e Kampala wagulayo akatakako ozimbyeko ekiyumba n'otandika teeka mu maaliyo oba n'opangisa sitoowa n'otandika kunoonya maketi kunoonya amasomero g'oguza buwunga n'otwala ku b'obuwunga ne bakkubira akawungako bakkubira wosa mu nsawo n'onoonya amasomero nina akawunga kamba w'essampo mulabeko n'oba wa sampo ne balabako ne bacekinga nga kalungi nyiriza omulimu gwo ogufunemu tuleme kubeera mu mbeera eno ey'ekisirumbu wenva mu kiyumba njagala genda dduba kituufu osobo eriyo abalina ogwo mukisa naye be batono nkugambye ffenna y'endowooza gye tulina naye ky'oyagala mu kampuni si ky'ogenda otandikirako olina tandikira ku zero kampani zonna k'ebe Uganda musobola otuuka nga mwenna muli bakkiriina naye nga waliwo kkiriina aluddewo emyaka 4 levo gy'abaako si yemu naawe gw'otandikanga mupya togenda tandikira ku levo gy'aliko banange ekyo ekintu mukiteeke mu bwongo bwammwe nkibagamba n'ezuukuka noonya ng'otandika bulamu bujja si kunoonya ng'otandika nti ntandika kudda mabega Afik, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa bali program yonna tusiime mpereza yo. Kati nesha Afik nange chenja gala. Nsaba oyogereko ku mirimu. Ku bintu bye taki. Enaku notubulira taki taki. Olinako information ye taki. Otubulireko idea ye taki yeyo. Eryetya. Idea ye taki. Ngenda soka jikolako follow up. Kubani na mkwano gwange mati. Ngenda mkubira kusimu ambulire. Taki eri mu mbeera ki tujjaba njaba nzira njaba nnyonnyola Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Mwe bali kola bahasulazi. Mwe bali kwewaayo. Mwe bali n'omutima gw'omulungi. Akuba kati njikinjogerako Saba na abana abafuna obuzibu ne bafuma mu buyumba. Waliwo ekiseera ekimu abawabbu we batwekyangirako. Kati omuwalabu wa buli we yeekyanga omulaga nti naawe tomweguya. Naye we omulaga nti omega tofuluma mu kiyumba osigalamu. Abawalabu nabo batya emisango. Nze juzi wano bosi wange yantuma omulimu okusaawa 4 naye nga omulimu gwampadde gwa 7 hours nakitegeeza teri kwebakola olunaku niŋŋaana nemugamba sigenda gukola neŋŋamba mpakinga ebintu byange nfume mu kiyumba nempakinga bulungi nenegalira mu lumu nenebaka na next day sina mulimu gwenakwatako gwonna nemukubira essimu neŋŋamba bakomyewa naŋŋamba ndi mukukolera ku tiketi yo kumba ali mukunnimba ayagala mbeera awo obeere ne stranded mbu ngenda kugulira tiketi okitegeera nkole leka mbabulire bannamwe mulekere okudduka mu biyumba kw'embasi gye mugenda tewali buyambi weebale nnyo ekyo nkibagamba embasi tesobola kuba andolinga embasi ewuliriza bano embasi n'omunayuganda omutuukako ndooza mulaba bye bakola recordinga imagine kati nga ka video omuvubuka banaike ya recordinga akanyiza olikodinga ati omwana w'omuntu mbumu yakwebaseeko yanneebaseeko kakati yakumala mukama katonda so nga zo teziyamba abaana abo bwemulaba ba companies batalina okugenda ne babosi bammwe abosi baffe bano bwemulaba tebabatya kitegeere n'okugabaka kyennakugambye nga tutandika programu nti omuntu aweereza omwana wano naye nga tamanyi mwana w'alaga ekyo benkakasa mukimanyi akuweereza oli awo w'oli naye nga ejenti wo tamanyi na bosi nga talina na nnamba ye nga tasobola namukubira simu kwogera naye nga naye amutya babatya ne gwe olina okwerwanako gwe era yiwera muzuukuke nze bano abantu bansesa batulaba ne batukuba yiginoffe naye nga tebamanyi nti
wadoinzo okubanga tolina nnyo naye ate osobola okuba wa advice ngaffe abawabeera mu nti kino kye kiina okubeera bwe kiti imagini n'ojjayo omuvubuka lwakuba mutabani wo lwakuba abeera mu bragi nga mutabani wo omusomeseza talina mulimu n'omutika kunyonya jjakole ku mbeera y'abasola atya omuntu atakubye ku kyeyo omuntu atamanyi mbeera ya mwarabu osobola omuwa abeere wana agenda kuyamba ki omuntu atakubye menya munoonye abantu nga yali abaddeko mu mbeera oba muwala nga yali abaddeko asola amanyi ekyeyo wekimenya gw'oba oteeka kwembase mu ofiisi omwana wanajjajja aba ategeera ku mutima how you feeling kiki kye yeetaaga eri omwana nga yeetaaga keya bosi we kukakkanya mbeera eri omwana nga yeetaaga kubuulirira kumanya kyakkola eri omwana nga tamanyi kyamuleeta nga yali nnyanyonyi buli nnyanajja eri ababa njagala kulinnya ku nnyonyi abo tulina bangi nnyo okitegeera nga ye ayagala buli just butaala kulinnya ku nnyonyi kugamba mikwano gye ku WhatsApp nti nalinnye ku nnyonyi gye bali ayina kino ekizibu kine bwe kiti tebakuyamba babatya kati nze kye ŋŋamba timugumirenga mu biyumba nga mufunye obuzibu lw'ofuma mu kiyumba oba orisikinga obulamu bwo different tolina gw'omanyi ogenda tambula afe ino jafuna omuzira kisa nene omuzira kisa gena mtola kwembase abana basula bweru abana balwadde ndwadde ogenda tuke yogana munangu ofe kyokka kye ngambako bahasula ekisooka kye baatukola bwo postinga video eyo lutalo video mwe mumanyi video fiki za ayina mu simu ye muno nga baana bali kwembasawo naye munnayo otuuka n'ogamba sijja kwereetera buzibu waliwo ngo tulina video voice note abaana bali kuno balaajana nenga embassy tebayamba bali awo babayitako bakeera ku makya simu na Uganda omuntu akola ku embassy ye Uganda kati omuntu simu na Uganda yali mu ofiisi mu Filipaini oba osanze agenda mu waliyo n'omuki oba mu Eritrea oba muki agenda kuyamba ki omuna Uganda era agenda kunyumya na ki naye okitegeera agenda kunyumya ki naye era agenda kumuyamba atya muna Uganda yali yabonabona agenda mugamba ki tewali era agenda muyitako agende talina mutima ne kati nze nganze munnansi wennumiriddwa muna Uganda nga mulabye ku ssimu tunuulira abaana bali enfaanana balinga abalwadde basirimu njala ninga embase batunula nti twalonda yuwerawo erimbu egoberera kampani ezireeta abaana batunula bino bye binoyambibwa nti omwana singa aba alemereddwa mumuyambadde tiketi ya sente mmeka lwakuba nammwe mulina zuukuka bw'okeera ku makya n'osayininga offer letter nti ozze oba n'ojjira ku kivisiti visa kyekyo ate ogenda kwekanga era abasinga ng'ali ku kivisiti visa ky'ova olaba abeerawo nga n'embassy temufaako ekisooka oli mu overstay oli owned by gavumenti yeekunoonya eye Dubai gavumenti kesi eri under the state ya gavumenti kitegeeza abantu kumi oloza sente mmeka ze baba babanja n'olwekyo nammwe mukimanye nti ngenda okutoloka naye nga mmanyi ebinaddirya ky'ova olaba ebiseera ebisinga abamu tetukulisizinga baba tebamanyi era nze nkubuulira muganda wange kivisiti visa ekyo towulira nti bakikutunuzaamu at least genda ne kikampani kikulwise kikusuule mu bwa maidi kikampani w'ofuna obuzibu bakisuwinga ne kikuta naye ebivisiti visa ebyo bya kisiru tebirina makulu bya kisiru era omuntu agamba agenda ku visiti visa abanga akusa ekisooka abaakutumye genda mu bwamalaaya abaakutumye kugenda kubonaabona abaakutumye kugenda ku starving omwana yangamba ya starving okumala wiiki namba talya tanywa kati bw'otuukayo nga biganye ogezezaako ku bwamalaaya jjukira tebagenda kugula buli lunaku bw'oba tolya tonywa ani agenda okugula otuuka mu mbeera jjukira obwamalaaya olina okunywa obuyagayaga olina okulya ebintuntu olina okwekubisa olina okunywa kenge tewabimanyiira olyawo omutwe gwo tegukola gato bisobola okitegeera ye mbiyumba omwarabu kizibu okukuta n'agamba agenda era aba asobola otula naawe ne muteesa weebale nnyo ensonga eyo omwarabu kizibu okukuta era gamba wakulaba weekyanze era mwenna abaali beekyanze ku mukimanyi fenna be tubadde nabo omuwa amagezi kola bwoti ne bwoti ng'amugamba bibi jangu tutule ne batula ku mmeeza ne bateesa kino njagala kibe bwe kiti kino bwe kiti ansi endala n'omukulira kuba nabo tebamanyi kukola bye baba baagala bakolera mpozi nga waliwo ng'agambye ngenda kukutta ng'era naawe olabawo nti aleese ebisi
nga olaba risiki y'okutta naye nga ate fe twayita amateeka kizibu okututtira mu biyumba kuddako ng'olwadde ebuzze yes nze kyesobola okubagulamuko bannange mulekere ofuluma mu biyumba ogumire mu biyumba ebibagamba muduka ku poliisi poliisi olumu batuyamba naye bakuyamba olina reason ennene kati nze kyembagamba kuba ne ku poliisi ogenda genda ng'okulya kuzibu bakutwale ku ofiisi kuyakwayo okuziwa nababonaabonera ku ofiisi teri birungi so mbeerenga mukono obugumikiza boosi waba akutabukidde muwe tayimu atuula ne yesu teyogenda mu lumu yo wegalireyo afuna akadde najja nayogerako naawe ng'obusungu bukakkanye tasobola kuva eri nakukwata jambi oba kyamemu naakusaleko omutwe nedda nabano nabo batula ne bakakkana just bo balina busungu bwa mangu ate webigambo ebisembe basoosa twagamba kati nsa gwe buzibu bana abantu bwe balina ekigambo kyeyandisembezaayo kyasoosa nga kyagambye kyovulaba twagala nnyo omuntu kati nga kino ekintu kye tukola ng'abantu obalimu nga esociety gye tulimu yenyuma okitegeera awonsa ofuluma gumiikirizaamu katonotono obusungu maani bukakkana ne muteesa ne bwe tuyinkana ne babbosi bange wa mirundi mingi bagenda ne beefula ne beekyusa ne bakambuwala ne kino tukyogereko teri muwarabu atabuggula ate teri muwarabu atatuma ate teri muwarabu atayita akuyita n'olubane buli nju teri nju gy'ogenda genda mu maama bakuleko nga tebakutuma kino kyakaseera buseera kifuule kifuule nga oba olwanki kunnyonnyola entya tulina engeri ffe gye tufuula emirimu okutuwa emirembe tufuula emirimu mikwano gyaffe waleikum salaamu tumanye tuteesa ensonga zaffe ne tusolovinga bano bantu bategeera naye oba oyagala kwongeza musaala itok to your boss nze nayogera ne boss wange nimugamba kitegeera nanyongeza ku musaala kati yampaka miliyoni kamu naye yali zijanfuna 9 kyekye sola gambako bahasiwazi mukyesinga ne babosi bamwe temubatya ono bantu ngaffe ate you also have to express your feelings wanga teri muzadde agenda mudwaliro nazala kadaama naffe tukola bukozi tubeerayo ne kitukwatye netukozesa nga batuzze eno digri zaffe tuzireka uganda ne tujja ne mubiyuma ne tusiraana naye tubonamu ebbanga etuma ngenda kunyonyola ekintu kino ngenda playinga voice notes yo mwannyinaze ngirabye ngenda giplaying ensegi wuli ngenda kunyonyola ekintu kino ndi teri Warabu wana atasoma ekisooka obukulu abaana abasinga ffe bennyini twasoma tuyina ebitabo byaffe naye wabula wekyawukanira wewa wekigenda okwawukanira ku kusoma ku wewa ebitabo byo bireke Uganda kino kikuddamu ebitabo byo bireke Uganda kituufu obirina teri atamanyi nti oli wali musawo teri atamanyi nti oli dokita teri atamanyi nti wasoma buli omu amanyi wasoma naye ebitabo byo bifune sefu w'obisa omanye nti kati bino ebitabo byange nabisoma era Uganda bakimanyi embeera ne weyeeganye nga nfunye capital bigenda kuntaasa bireke aside dda ku mulimu manya nti guno omulimu gw'ozze okukola olina okwoza toyo olina okukola buli kimu olina okugogola emyala obwongo bwo buteeke ku mulimu gwo nkubuulira nina mukwano gwange gwe nabadde njogerako naye yasoma alina diguri yasoma alina diguri mu gundi muki yeyangambye muki simanyi management biki mbyerabidde nangamba fiki nina diguri mikwano gye be yasoma naye bali Uganda basireyi ng'abamu baafumbirwa bamutikkira nabo be baamugaana ne bamugamba togezaana ogende Saudi babonyaabonya ali mu myezi 13 olwaleero gwe mwaka gumu n'omwezi gumu olunaku lwaleero wenjogerera ali mu myezi 13 naye essaawa zino we twogerera kye yeekoleddewo yangambye fiiki nina ettaka eriri mu kyapa kyange lwakuba ye alina muzeyi we eriyo bazeeyi abalungi nagamba eri abattu alina ettaka mu kyapa kye nga ye kye yali atasobola kukola yatandise okuzimbako ennyumba awulira anyumirwa omulimu gwe muvuma nti gwa kadaama agunyumirwa olunyumirwa teyeegomba na bitabo bye yasoma kuba ekisooka obukulu yagambye alina mukwano gwe eyamufubutirizanga mbu eyo gy'ogenza okukola batemako abantu emitwe babonyabonya muzeeyi we n'amufukamiza era beba n'abazadde abalungi omuzeeyi we n'amugamba mwana wange wadde osomye negenda okolera emiliyoni ya ssente
Kisinga ogenda beerano ogenda nonya nga tewali ofiisi ekuwa kakadde ka ssente. Ofiisi gy'ogenda ofunaana ekuwa kakadde ka ssente. Bosi wagenda sooka kwebakako, akwebakeko, akuweyo omulimu wiiki bbiri, afuneyo akawala akalala, akugobe. Oba ogenda Ghana akukyunye, olinako transport, olinako ebyetaagisa, olina okupangisaako ennyumba, naye nga bakuwa kakadde. Oyo ye taata ategeera. Nangamba tata wange yangamba nagenda nyumizaako mikwano gyaba wala banne ne bamugamba ogenda otyo college emirimu gyaba abawala gye bakola biki biki tubalaba kufiku ku simu kunonga babonaabona namugamba ne na yena yenga yene yebulya nagamba kangende nkole emirimu gino gye bagamba kicho kye nagambye opportunity is everywhere. Everywhere there is an opportunity, but it's how you express that opportunity. Nagamba omuntu asobola okugamba nti waliwo golodi nga olaba aim global ze muli mweze zibabba. Nagamba waliwo golodi osobola omusima nenga kyagambye waliwo golodi nakuteeka mu fixi nakumatiza nti amazima ga Katonda mutako omwo muli mu golodi nenga golodi taliimu nenga mu mutima gwe akimanyi golodi togenda musanga mutaliiyo. Nagamba naye okusima golodi nina okuguza ekitiyo ng'alina edduuka eritunda ebitiiyo. Nakuguza ekitiyo n'ensululu n'enkumbi n'oteekamu amaanyi n'osima oba tonnatuuka ku golodi n'ogamba naye nga wensima sirabawo golodi. Nagamba nedda yongera osime awo wennyini onaatira mutuukako. Nagamba gula enkumbi endala n'oddayo n'omugulako enkumbi endala n'ensululu. Jjukira omala obudde bwo ate oli mumuwagira akufunamu negwe tofunamu oli mukumala obudde bwo osima kinnya kakati n'osima naye enkumbi n'emenyeka ekinnya kigezze. Naddamu n'akugamba era mu kinnyawo kati w'oba gwe olemereddwa noonyayo mikwano gy'abalala babiri bagambe basime wali kati nawe n'ogenda n'okonvisinga mikwano gy'abalala babiri n'oyongera nawe n'obasimisa ekinnya ekyo mbu muli mu golodi n'obakonvisinga mwali Mariamu yangambya we wali ssente we yaziteeka bambi nabo ne basima webimenyeka n'obagamba mugule ebitiiyo nabo ne bakwata ssente ate ne bawa gwe kitegeeza gwe naawe oli mu kwesasuza oli ssente ezo ze yakola ki ze yatwala. Jukira nawe tobuusiza mikwano gyo kati omugezi akozesa obwongo. Kozesa obwongo omuntu asobola okukozesa ekintu nga yayagala okufunamu. Kati y'ono omwana ye yabagamba nze nagezi wala ne mbaabuka. Naye olunaku lwaleero be bawala be bamu babeera ku ssimu bamwegayirira bamugamba tuyambe fifi. Tuyambe otukonekitinge naffe tujje tukole nga ggwe. Tuyambe tubeereko nga ggwe. Fifi abamulaba alina akasente ekisooka bw'otuuka mu nju eyo gy'olimu onyirira nkukakasa siwe wajja onyirira kala n'ekyuka owaakabina n'okafuna wenna n'oterebera n'ofuuka nga mu Amerika. Embeera zo ne zikyuka gwenga omulimu oguvuma ebitabo byo wano ebitabo tebigasa okitegeera ebitabo tebigasa kibuka promisi. Bananga bakwesa imo saazi na waliwo abankubira ku imo ne saazi no sisobola jikwata tukwese WhatsApp tusindike voice note kandabe waliwo ankubidde waliwo abankubidde kandabe waliwo ayagala otesa kanzire mu mukubire ani ankubidde okay tugende mu maaso katuulize voice note y'omukyalo ono tuulire kyateesa ndyokenge kyamaliza nakyo ndyokengende mu maaso. Shafiki mkwano, wali nyo programu yo, ne Shafiki nze ndi munyivu nyo, eri abaana ababe kubye mizimu. Shafiki fetubeera mu kiyumba, ne tugumira sente entono ze batuwa, obuli awamba kyakolya na mitwalo 9 bamutukolera akakadde. Naye n'okagumiikiriza n'ogumira n'ebizibu ebiriyo, olw'okuba abaana balina emikwano egitabayamba. Je mikwano egitayamba gibeera abavubuka banaye bali nze nina WhatsApp group nga 30 zembeeramu naye mubaamu abavubuka ng'ekibaleese okitegeera ekibaleese kulimba nga kutagetinga ani akozeemu akasente mufikisingewa okitegeera nga kyekibaleeta
erufuna ukadde ubiri kitundu nabyo ne bifuluma ne bigenda kati obifuna obuzibu mama nedda tobivuma tobavuma ne tukozese lulimi lulungi kuba baba tebamanyi teri nze nkuddamu nkubulira teri mulimu gwogenda tukirako wano bakuwerewo miliyoni 3 kitundu nze nkubuliranga mukwano gwo open linga chaliwo okitegeera kutulekanira byonna biri awo biringanga ebitamanyi kyabireeta umuntu obeera Uganda n'obonaabona n'oyaya n'okulinnyonnyonyi webituuka naye ne byekubya emizimu banange nze mpulira obusungu bugaana abo gagumire ku street kegali tetwagala kumanya ebizibu byabwe tuli bakoowu olw'abantu abo bagenda baba beebakako babeebakeko naye bwe batamanya ennaku yaabwe ate bakyabonaabona nnyo naye omuntu wona omanya ekyakujja e Uganda ojja kugumira w'oli okole kuba bamu badduka mu biyumba nga tewali buzibu bwonna nga bamwagala ssente bazimuwa emmere agifuna naye olw'okuba awulidde eddiirwa eri ebweru wamma weebale nnyo amiina munnange weebale kuteesa naye munnaye nze sibanenya nze era kyekinfuula ow'enjawulo sinenya muntu wabula mubuulira kiki kiriyo nadisidinga omanye omutima gw'omuntu kyekikulu yagamba waliwo yasindika ka voice note nti akusaba yena sente okuwola e Uganda omugambe ti sente y'omuwalabu twewola togiwola bw'ogiwola togifuna ng'okugiddiza oli kitegeera nze nange ge magezi genkozesa akansaba sente mugamba munaye sente zeno tebaziwola n'agamba olimba neŋŋamba ye tibwoziwola tozifuna kuziddiza muntu bwoza oli ng'azikuwe akuwadde buwuza abwereere kati nange oyagala nkuweza bwereere naawe nga bw'olaba kagamba nedde mba tinjagala ompole aha tolaba kati ate mwannyinazo oyogedde kubaagala okwewola ssente z'omuwalabu bannanga abantu beewola ssente naye bannaye mulina ekisa recent nabadde mu gurupu ye bagiyita batya erinnya ligenze nga mulimu abawala balwana beekuba bayomba nze omuvubuka nze mwagala kati kyokka bonna ne bamaliriza nga beekuŋŋaanyiza atwewolako ssente zaidde omuvubuka omu lwakuba alina kasikini kala yayingira mu gurupu Allah tusaasire naye ebintu byetukyalina okwogerako bingi nga wenkomeza nti bingi omuvubuka omu najja mu gurupu n'akwana Nisha n'akwana Mariam n'akwana Keko n'akwana omulala mu gurupu egi kyokka nga mwenna abakwana agamba njagala gundi we n'osugumbiza naawe n'omwagala nkwagala nnyo banaye swiiti ampa obudde n'akwana Namuteri ne Namuteri namga naye namukazi wange tekiina buzibu nze nkwagala n'akwana n'omulala abawala nga mu kkumi n'atandika obbagamba nze anaye omusujja gunnuma mpolaayo ekkumi n'oweereza nejjojo naye ne bamulimba kyekimu n'aweereza n'omulala kakati wemumala mwenna ne mulabanga mutandise okwewulirako ebbuba ne mutandika okwevumira ebbali ne beevuma bwe bamala okwevuma olukira nga bajja mu gurupu batandika nze namusookako nze mubanja omuvubuka oyo muyaye oyo omuvubuka mubbi nnyo baneyo omuvubuka mubbi imagine mulina ekisa ekyekisiru omuntu akukwana atya tomulabangako tomumanyi tomanyi mbeera abeera wa omulabira ku bifaananyi byakusindikira omulabira ku WhatsApp nakwana n'okwata ne ssente n'omuweereza n'omuteekamu ng'oyagala akwagale wekka mu gurupu awera yu waki musirwala okutuuka ku mbeera ng'eyo mwe baganda bange ssente nga ziringa ezitakumenya banaye nasese ninga naye banaye bano abawala era nabagambye bugambi mbufiiki jangu otutaasa omuvubuka ono omumanyi omuntu mumanyi kati ne mbagamba mmwe bajegera mwe era nabagambye nze sisobola kugenda mu gurupu yammwe ku butawuza mbwe omuvubuka ne bagamba kati nze muteeke ku midiya mukole mu vidiyo olabula abawala kati ne mbagamba era kumanya muli bajega kubanga zinaayira ddala abajega bennyini abadingidi mbukati mukole mu vidiyo mbu yabbye abawala ba gurupu bonna atukwanya atumazeewo muli basiru mbu atukwanya atumazeewo omuvubuka najja n'akukwana mbu ndaba olabye ebifaananyi alina kkala
nochimanya ayagala ayagala Joy nochimanya ayagala Patricia mbunze njagala nze kanta niko muteka musente anjagala nze ka mbundaba omwana we nagamba kakati njagala yo sente mama wanga ayagala yo sente mpereza we nabafunye njakuwa nokwata sente bane bana abongwala muli ne kisa naye munyambe abanda bolwa lero teri musajja gogenda kufunira kusimu wanonga mukyali wano mbu agenda kuwa sa soko okole kubibiri soka kechi ntwechi soko manye kyakuleta wano manye nakuyo bona manye nakuye yakuleta kucheyo ogenda zuku komanye nti abasajja abayayi kansoke nkole sendi luwoza amutata wabana bo mwatandika mutya era muliwa bwe yakusuulirawo n'akulekawo n'obonaabona n'ogaba katika ngende ku kyeyo ndaba ndeseewo golozono gwofunye ye Katonda w'ensi nga w'omulaba wanyirira n'agamba oli n'agamba fika ekisinga okunnuma nti ki ekisinga okuluma namuweereza ebifaananyi byaye nga ndi bwereere imagine nga kyekisinga okuluma nti anti nnali njagala njagala enzekka bannange temweswaza golooza abantu ababeera mu gurupu ezo ababiwulira baba bakulowooleza ki mbu anti omuvubuka ono mwagala nnyo ky'ova olaba namulazeeko era nze saagala nkyawe njagala njagala omu mu gurupu kasasira agenda kwagala atya omu mu gurupu okitegeera agenda kwagala atya weekubemu ekifaananyi ne woonaabonyirira otya nga mugenda kweyagalira ku simu bagenda kulekawo WhatsApp group eringa somero kino nkikubuulira WhatsApp group eringa somero erimu omuwala nga yaina access oba technique nga yakukwana mulenzi nga asobola okwekwanira omulenzi yenna gw'ayagala eri omuwala mu WhatsApp group ng'omulimu gwe lugambo eri omuwala mu WhatsApp group ng'omulimu gwe access ku buli mulenzi ali mu group eriyo muwala mu WhatsApp group nga yo mulimu gwe taswala nga taswala nga yasobola okugamba omulenzi nti nsobola okukola kyonna kyoyagala abo gye bali kati n'olwekyo mubeereewo ng'obwongo bwo bubuufu kale ebirala byonna mukolere ebirala byonna bikole akusabye ebikole byonna buli kimu kimukolere mulage ennimiro yonna naye ne sente imagine okumanya oba wefudde chip data uwo omulaze nnimiro akumalidde obudde omweyambulidde n'amala n'akukyawa kyokka akukyayidde ku WhatsApp group yemu WhatsApp group eringa somero buli somero libaamu omuwala omulungi nkiddamu WhatsApp group eringa somero buli somero libaamu omuwala omulungi libaamu omubi libaamu ow'olugambo libaamu gwe tuyita activist omuntu ngaye kazanyiikiriza alyawo nga alina popularity nkimanyi buli gurupu gy'olimu abantu kikumi abali wano gurupu gy'olimu erimu abantu abo erimu omuwala nga ye namyerago ayagala omukwana erimu omuwala nga ye kigambo kuteeka kupostinga bifaananyi ku WhatsApp bino ali bwereere okitegeera eriyo omuwala nga ye tomunyumiza nga buli mulenzi ali mu gurupu ayagala abe ayogere naye mu kabokisi eriyo omuwala nga ye tomunyumiza nga mu gurupu ekyamuleetamu tamanyi na kyamuleeta nga yajja kukwanibwa n'olwekyo kola byonna musajja muwe ennimiro mulage buli kimu naye sente imagine kale byebinnuma data wo obonaabona obona nafiki ngulirayo da testisi wa mitwalo 10 imagine nokwa testisi n'omugula wa mitwalo 10 n'omuteekako okubira omuyaaye agenda kumalira obudde tagenda kwagala kati wuno kati nine eyakabye yesterday omuvubuka yazeeyo January ye contract ye tennaggwa akaddayo gwa musanvu omuvubuka alajana omuvubuka ali Uganda mulaba n'abawala abalala ndyokka namuwa sente zange aganyo zinsasula emigaa kalera bembuzi agenda zikusasula atya ng'olwedde yazeeyo Uganda ali mukucyakaza balala takyalina budde bwo omulabidde ku WhatsApp tomumanyi bwafaanana
mbu fiki posting wa mvubukono erebyo nabagamba nze sibikola sijja bikola posting wa mvubukono ku group yonna tulide ko sent mama gugu bakwano oli mujego oli musiru bakukwane kituganye kiriza nena akasente nakasente ko kano komenyekera noda mu nsonda nokaba noda mwamamu notula nobanga noda na enviri nozisunsula nezibanga ezitalizizo noyamba lugwe notateka mona ampale lwa kubobo nabonira sente notuya ne bitundu byekyama byonna ne bituyana nga esente jokwata jowo muyaye awanise nsigo kubuliri ali mukadeka ka awanise nsigo kusimu ye kukubonyabonya buli dakika kukubira masimu ga buli rubaluba jangunda be jangunda be kola mu bwoti nga gwobo nabo nyagwo wa sentezo kankubulire nagamba ekintu eki teri mukyala akoze sente atambula bulungi yevuga atagenda funa musajja wa bei wone positioning ogenda funa omusajja gw'oyagala ekyo nakikugamba era nkikugamba buli lunaku ne buli lwona asigala ng'osigadde ku cheap popularity era ye be bantu b'ogenda obeeramu nina mukwano gwange era by the way nkusabira mikisa era nkimanyi angoberera nnyo agenda laba video eno alhamdulillah webale kikuba yakikubye babiri omu yadda ye positioning nafuna omuvubuka mvubuka namugulire motoka kiyevuga era ine motoka yevuga posti yo najitaddeyo omulala ddayo lero waddayo bagenda kwanjula bagenda kigali ne kadi bamaze nazikubisa namugamba jangu mara kigenda mbakaddebo agenda mbakaddebo amakaya amaze okugamuteerawo yeyembeera muwala alabika bulungi akoze mwanyira ebintu alina we positioning ogenda funa omusajja omutuufu azeye Uganda okitegeera agenze mu bufumbo bwe avudde mu nju alina ke yeekoledde alina sente ze namugambe sente zo zizeyo ziteke ku akawunti tozissa mu mukolo wadde n'ekikumi era akimanyi bw'owulira akumanyidde genda oko yiiya abamu mubeera kipu nnyo ne mugwamu kule mmotoka kankubuulire namakula my sister osobola okukeera ku makya n'ogenda mu bondi n'olamuza emmotoka ne weevuga ku miliyoni mukaaga essaawa zino nkakasa Januari eri abaana abazeeyo abanziguze ng'agenda gigula miliyoni 15 atuuke ng'anoonyamuwamu miliyoni 7-8 munaana naye ng'oziina osobola okwevuga anti ky'oyagala naye n'oggwamu wako muyaya apangisiza akamotoka kumubondi akapakiza bana enza nchini bananga mpadde kalifuti kasasiru bibya kisiru tebina magizi tebina je bikutwala kakubulire buli lwota wachi buli lwota wachi namunso acho excuse me buli lwota wanamunso ayo kitibwa teri agenda kuwa kitibwa webale nyo walai if you wewe isa mumbere eri cheap ogenda funa abasajja abali cheap that's why mwe bantu mwe muvuma basire queen nojalo nobera hasola notobe emyaka ebiri obusente bwo muyaye nabukulyako nodda ye Uganda nga taina kya agenda kukolera bano basire queen mbalabanga abasiru but they invest in themselves nayambala nanyuma ne yekolako nagenda ku nagenda ku kuchi nagenda ku Afrikana kulya lunch mitwale 3 ena oba kunywawo ka coffee ninga atagetinze musajja anywawo ka chai akimanya omusajja ona agenda mugulire motoka godde mu mulabira matoka banaye basire queen beraga ninga igwa kozem bobo otambulira ku boda ogenda funa wa boda bobo okola mu ddwaliro jafuna wa ddwaliro bobo wevuga ero jaba na access kuyevuga bobo okola mu taxi jafuna akola mu taxi boba musubuzi jafuna musajja musubuzi kampulizo mu kyalo this new your number Shafika I want to say something send sindic jojo sindic a message kwa ye number Sekeje wale ko mkono wale kuweleza assalamu alaikum kakati mzee fiki bana abawala
awali na smile zinga gwe smile enyo nekano kanka ise ayagala airtime we Saudi mulina buli kikacha airtime cho yagala mulina bobane sente za Uganda mulina wano era mukusindikira wompamwe olunaku lumune mukusindikira nekirala omuntu yenango inacho yagala somesa mikwano jo ntukirira nkwe platform weno njagala abantu kuyiga tuyige okwe expressing ngaso ate muba wagire mushyalinge bigambo byabwe tuleme kuberanga twetudde kuwulirango ina access esobolo somesa baganda bo ntukirira mu inbox ngamba fiki njagala kusomesa ngenda ku access osomese gwanga bwo wulirango yagala kusomesa ntukirira ngenda ku access ku page eno kwe tugendo tandikira ngatusobolo funa access osomese gwanga Uwe wazamu kama ya niku wa nito jilete na Muwarabu. Muwarabu mtu mzivu nyo. Hato Muwarabu okuwa jivu tanika na jivu tasima. Never do anything goloza. Bagendo. Thank you very much. Echo kuvaba zeba angobele la ilawa chimanyi. Teli Muwarabu alikusima mbwa uwebale akweba zaachi. Walawa muyomba kumache uregule na akuita baby. Habibi. Agenda kusima chi. Okuja kwa agenda kusima kuvuma. Nchi mishi. Mwoso, ungo ya galo mbanya itasema. Kula ya kantuka mwa alioko umulavi. Ate, chomulaga muntani kwa na echa agenda na cho. Chocho na chiva gamba. Chomulaga muntani kwa echa agenda na cho. Kafu, you are very easy. You are just driven. Driven. Agenda kuvuga. Ngabo ya gala. Nde wakula ntoli mwangu. Taki na kumanyira. Bananga wala, smiles za mwuzirinde, mwuzizi ya Uganda. To smile ingina Muwarabu kuwanga agenda kumanyira. Agenda mwuzirinda ni umanyo mtu kuni yonenga hakuni manenga alisiri ya sayagala na kaba. Katitene muo hunde yeso tingena kuhira vio wawe iranze yo. Kite girante ngambo jawa. Neze samu fako. Na mwune kamu ukawo katono nga windowoza. Wacha rumu ne mungama kate mwombole wa sagala wate mwagawa kumpa simu. Mwangamba, mwate, simu, smartphone imbi, hate, ne mwabuza wazima ambi, mwagachi mzirina. Nukiriza, luotu use mwunju, luakubo ya galaba kuwani, nota andike mirimunga ne simu bajiku jeko. How dare you? Oli mularu. Luotu use mwunju, luakubo titiro ya galaba kuwani, ya kusasude. Kiyomu sababa idhatai muntandi kwa chaku. Era mwena waliku. Awali wano mugambe mikuandoja. Wabwa ina muganda. Mubuli. Buotuka. Mugambe simu yangi. Nze nganze. Nisha yangi mbeira na yo. Nze alisi. Esimu mbeira na yo. Kushita vila. Era. Mbwacha lumu na magama kofesi. Jinyaga sinu chengena kula. Nenyamba laba yangi nengtura. Naga mafuma tukene tukena kofesi. Kushita vila. Mwetu wagi ya nakofisi, naboza kuna njiwa msaidia, mbuliza boso wa mwesta agama. Echo kubili, mwemwe na, luwana anga nyo kuraba ngobela ne contract. Contract tuziri nanze mjiina wano, bela ne contract, elimuru warabo ne muru zungu. Bwa kukua penalty mjie ya kawaido, mkontract mulimune teke, terimuli teka, digana mukozi kubela na simu. Teririmu. Ata gama mbo kamera ata ngena kuhifane mga mamasiru ya hindi ngami ntina shi ngena kumulese mwesi sagalo kube mwana lechifuwa na nisa agalo kube nyumba lechifuwa lele na nzima echilala banange mweba late kubeira ko kanso kemple ingeno audios esemba yo mkubuli le baba mwama gezige baba salile ila mkubuli le wumala nganti yonesimu Tojiwa bosu wo, abamu bambuza luwachi bosu wanga alaba bulichidia kusimu yange. Luwachi baila ina mwawali ya Uganda kamba buse, kamba labule, obana wawuli lochagalo. Osobolo chiko la kumkwano kweye no muntungo uli ya tomu esiga. Uliza kansoke mple inge voice note yeno, mkunyumize. Omuntu akwata atya bulichoyo gira ku WhatsApp eno, nga katibwe nine WhatsApp yange. Nga buli kijja akirina kebe imoyo nga buli kijja ku imoyo akirina e Uganda waba boyfriend wo nga akifuna ngoba bosi wo buli kijja akifuna nga alitaina takoseza email yo akikola atya nze nawe tulokalire toseguka ngenda kunyonyola
Fiki mkwano. Twebaza nnyo empeereza yo webale tuwe. Webale kusiima mukwano. Oyogedde ku ky'okweyambulira abasajja n'obaweereza ebifaananyi ng'oli bwereere bannange bawala bannange. Otewali omusajja ayinza okwagala ng'ogenze omulaga omulago. Ky'ova olaba beekyawa mu gurupu era. Olumala okulaba ng'akukyawa ng'ejjayo nnamwe teri alina effiga ekusinga enkeera. Gurupu buli lunaku eyingiza abapya efulumya abapya. Oyogedde ensonga. Olumala okulaba ng'enkya bayingizaawo ekiwala ekitiribira bwe kiti nga kisooka kiweereza ebifaananyi nga kimaze obbi editinga ng'ate ekyo ono omusuulawo. Eriko ng'oli bwereere. Tewali kino mbabuulira amazima tewali musajja ayinza okwagala ng'oli kubanga omulaga omubiri gwo ng'oli bwereere kuba aba alowooza nti waliwo n'abasajja abalala b'osobola kweyambulira abatajja kwesiga naye musajja wabanga akwagala tajja kwegwa mutajja nakusaba nti ndaga amabeere go sinayanga ndaga ndaga bannange mbabuulira. Mbabuulira mmwe nze ndi musajja teri kikaluba nga kusaba mukazi gw'oyagala gw'olina mu future kumugamba nti ndaga amabeere. Ho! Mbabuulira amazima agatakaawa mmwe mwenna abali wano nga mulina abasajja abalina true love ng'akwagala ku mutima njagala ongambe yali akedde n'angamba nti ndaga nnamunswa ng'oli open ongambe nti yali akedde n'angamba ndaga nnamunswa. Ekisooka nze ekinyiiza naawe oba okimanyi nti relationship gye tulimu ya kiyaaye naye ate n'ekyokola okimanyi kya kiyaaye. Kole ki ondage by'olina omusajja wabanga ddala akwagala tajja kugamba ebyo nze ekyo kyokka kye mbagamba bawala bannange ndi wano Saudi. Weebale tubuulirira mukwano. Shafiki weebale nnyo banaye mbutufu tusimba buli kimu advice z'otuwa nze jojo olaba bano abantu nze kati mbamazeemu emyaka esatu naye munnange ngeera munnange weyagambye nti nno bano abantu ky'obatandisa nakyo oba ky'obalagamu nga waakajja kyebatwala tolina kuba mukakanyavu nnyo ate tolina kuba mugonvu nnyo. Ate n'ekirala bano abantu bambi batya nnyo okubeera nga bubanyiigidde so ogonda ennyo n'olaba ng'ate tebakkiriza tebakukyusiza mu mbeera kuyisa bulungi kaluba si kukaluba mu mbi oba mu bubi toba oyomba ebiki aa simanyi ogiggyeeko kyetaagisa bano abantu nabo bantu nga ffe era bw'obalaga nti onyiize baba bakutegera ate basobola okutuula ne mwoge nemuteesa omutufu nemuteesa banga nange tyo bwe nali abantu nabo bantu bannange okimanyi nti osobola otuula n'oteesa naye okufulumayo wabweru eyo n'ofuna ebizibu okwotuula oyogereko naye ola. Webale kuteesa jojo jojo agambye musobola otuula ne muteesa ate nga kyayogera kituufu mutuula ne muteesa ngenda kubuulira siiki ngenda kuwakanyamu omukyalo oyo ateesezza nti smile zammwe muzireke e Uganda mu fakti muwakanyamu nga tonnamuwakanyamu nange ngenda kuwaamu ekyokuyiga before nga sina playing a voice note ngimaleyo kale yayogedde smile zammwe muzireke e Uganda tosimayiringira musajja ekyo kyemmanyi naye kale abasigadde bano abaana zannya nabo seka naye era waliwo abavubuka tosinika nabo mannyo. Fiiki omuwalabu ky'omulaga in most cases kyatwala when you hide your smile naye ajja kutwala nti oli muntu mubi nnyo siganye nti sekaseka naye create an atmosphere eri friendly take a plastic smile tosako smile eri naye try to put on a plastic smile omuntu ono bwe lwalimulaga ennyo grin face
naye agenda kuba mubi gy'oli. Naye bw'oteekawo ebeera no creating a friendship between you and this woman or lady plus the children. In fact, ogenda kubeera naye in a humble way. Nze nkubuulira. Ogenda kubeera in a harmony era ogenda kukola bulungi. Naye buli lw'oteekawo ebeera nti for you, you are so serious in all you're doing, this woman is also going to become a problem to you. Okitegeera? Toyanziza nnyo toyanze ge buli atuuka nyiga button share gwe ky'oba onkolera nze ky'onsasula kunyiga button share munno naye afune ku bubaka buno olaba buli lw'obeera wano n'osharinga vidiyo enu eriyo munno abadde tamanyi asobola okuddamu n'agisanga nga wagisharinze n'agiraba n'agamba nga baasharinze vidiyo enu like erimu amakulu kampulirizeeko nyiga button share ate gamba munno like nga page ya Shafi point ezisobola okukyusa obulamu obwo. Nze sigenda kuwa bigambo ate neebaza nammwe abampadde Christmas yange nagifunye banaye neyanziza nina omukyala ali awo Violet neyanziza nnyo neyanziigi nabadde ndi awo nga neebase kasimu ne kujja 300,000 nabadde ngaasaga nti mpayo $10,000 nazimpa neyanziza nnyo neyanziige ka message nkalina wano naka akasente nakafunye era ekisambi ky'enkoko natumiza naliridde eddala kiri ekinene. Mukama nsaba akuddizewe wajjenzaani afuna omukisa omuntu n'akwata 300,000 bubi olw'ebigambo bino bye njogera bye ndabanga ebitalina mugaso naye ng'ate birina kye biyamba abantu abalala Katonda akuddizewe wajje. Awaliwo agambye ennamba teri ku WhatsApp, ennamba eno sosa +256 oyongezeeko 79779 otegeko 404398 teri ku WhatsApp. Tambadde ku FB ngoli live era ne kakatya channel live naye wegali nnyo wegali e dance and drop live nange mpampulire ina ekizibu kimu era omuwala ano mu nyumba mwenkola omuwala kuba mulalu alinga omulalu alinga atali mulalu simutegeera naye munange kakati bano we bagenda tusigalawo babiri we bagenda ne bakyala for weekends tusigalawo babiri oluusi ne bamulekamu yekkanze ne ngenda nabo ne bamusibira mu nnyo kasooka enziremu muganda ngono azaamu na mwanja agambe Shafik create WhatsApp group nina group yange bagita team class monitor WhatsApp group ngirina nero akuba WhatsApp group eyo ebeeramu abantu abo abantu betuyita aba balina cream nga bo tebali mu bino bya ku WhatsApp sindika biki sindika buli kyasanze aba balimu nga we waba tewaliwo nnyo kya tebabeerawo kumalako nnyo bantu mirembe eyo gurupu gye tulina era abamu ebalemerera abamu bagisobola nti lwegambye nti leero tugenda somesa tulina abasomesa bana nina Mr. Rogers nina Mind Ice Company namba oyajja n'asomeseza ddala kuba kati alina programu empya gye tugenda otandika nga lumu December bagiyita manya obugagga bwo we buli manya obugagga bwo luli tubadde mu stewardship naye kati tugenze mu manya obugagga bwo we buli nti osobola okubeerawo n'otegeera obugagga bwo we buli naye nga gwe obadde tokimanyi bye bino ebimu ku bye ŋŋenda mbasunirako ne nkubuulira nti tekikwetagisa nnyo okufiira ku kyeyo ng'ate capital wamufuna eri abatandika from zero n'afuuka kikyali. Naye kati tuliwo babiri mpulira nti ano okutya ofangenda mukolera ki ndi wano kati oba mukolera ki bannange mpao negenda mukundi nga jja nga ntunulira bubi kati nange mulaga feesi embi nange mulaga babiri basatu n'omuwala omulala ate n'omuwala omulala leero kati gwe tofaayo bwakutunuulira obubi ekyo nze siraba kye kikuggyako gwe muleke bulesinga bwali kuba mulabe nga ngumanya obwongo bwe nti bwe buto bwe bukola wali abantu abatatumalaako mirembe n'obuntu obutono ngako nga tekajja kumalako nnyo mirembe oyo takumalaako mirembe mwannyina ze mulabe bulabi manya nti bwe bwongo bwe wabula ngenda kunyonyola batrakinga batya essimu yo complaining voice note y'omukyalo ono naye ateeseza bulungi. Siki mpozi kati n'ekirala nze njagala okuwabula ku baana abaagala okugenda ettake nze nyina connections ettake waliyo kazini wange nyinayo sister wange yagenda last year naye ayagala kuvaayo so nga kyemujjayo yali e Dubai ng'ali mu kiyumba nga afuna 1M
na ayagala agende take waluwa amusomeddemu naye mukwano okutu ngato na malayo nange nina abantu kati mpezeza abantu 30 they are 40 abatano bali Uganda bastavinga byagaana abatano bali Uganda byagaana 10 bali nyabafu no mukisaba bali kuvisa visa naye badda mu mayumba mwe bava mu Jordan abalala bwe batu kakati emirimu gye bayina sisobola na jogera ku mpewo ejo na kiri dola yayo noneka esawe ne baba wa 1M yukira bepangisize nyumba berisa beyambaza waliwo ebigwa bitala zosobola okulwala okitegeera kati ogenda obunzika mu butuufu ng'okolerera bwereere ng'ate abadde mu kiyumba n'okolera 1M oba ne bakwongeramu n'ofuna 1.2 osobola okusavinga ssente ezo n'obeera ng'ofuna clean money kakati n'omanya nti wosula topangisaawo emmere bagikuwa buli kimu n'ogumira embeera eriyo n'omanya nti kankikola emyaka 2 nzireeka nze munege magezi gembawa sibadvising ava ku kiyumba mwali ate mbwa agenda olw'okuba ayagala mirimu gye factory agenda parking angoye oba ki oba ki mukwana abaana abo bawabule bagenda tukeyo bakaabe kati no nze nagambye ensonga emu mwannyinaze omwana ono tagenda nti anoonya mulimu gwabwere okufuna ssente naziyisemu Caroline agese kasekisi okitegeera kakati kangende maso nga kampulayinga eno voice note esembayo ke nange kankubuulire nti oyo era agambye nti Smile ogireke Uganda kakati kankubuuze bakunyiziza oba bapale baganya okuwa omusaala gwo naye ate Eva oba kulaba nti onyiize kati tebajja kumanya nti okwe onyiize okyuseeko lwoyina Smile nga we yanesasale sigamba nti okyaseekaseeka nga kasiru owulira n'ate n'ekirala Omuwalabu nga oyina omusajja ye oyina omwewala yadde osobola okwogera naye bw'oba oyogera naye n'Smile nga muko akayala naye nga oyina omulaga nti oyina omubeera distance n'ate waliwo Omuwalabu kati nze kamutwalako poliisi kuba batwali tuli siriyas kati bwe yawulira kya poliisi n'abikomye ng'omusajja niwo kyekyo kyonna bagambye omusajja ono kasita oteekamu kigambo poliisi bwe lutalo we luviira era mwe muyimirireewo stand on your feet nga gwe omukyala newonyiga fiiki wakintaja mufumbiro n'afumba nagamba ndetera akatungulu mbobwogezaako okugaana oba neweebuzabuza ng'okola ebirala n'alyoka kulekanira n'agamba nkuzeyo Uganda tokyayagala kukola kakati oyo mami ali alyettaka gambye tebiba nanjawulo ekizibu ekibalemye otegeera tunuulira abantu abo beweegomba gwe mubuuze nze njagala nnyo bayibaika mbabuulire njagala nnyo omuntu agamba nti wano waliwo omulimu Smile kugaba ssente miliyoni 3 njagala otunuulire wali nalina mukwano gwange nga muvubuka mulungi ng'anyirira naye ng'agenda alimba buli gurupu nze nkolera Dubai nfuna obukadde 3 ndi mugagga nnyo nina ssente ne mbagamba tula wansi bala miliyoni 3 emyezi 10 ze ssente mmeka bwebukaddaaga jako emyezi 2 miliyoni 6 ezo aziridde kale obukaddaaga emyaka 2 bwebukadde 6 yaakakolera emyaka 4 emyaka 2 bwebukadde 6 60 millions n'emyaka 4 gye yaakakolera alina poloti yaakakoloboze mulimu n'akayumba tekali nawe osobola okukakola kati gwe mubuuze ssente ziragawa kitegeeza tulina abantu bano nga bw'omulimu gwabwe tasobola kugamba nti nkolera kakadde kamu nga musajja alina okulimba kuba akwagala kuba ayagala kyetuyita okutambuza olugambo olufu tasobola kugamba nti naye amazima ga Katonda ndi kirina nfuna miliyoni 1.2 agenda kugamba nfuna miliyoni 3.8 banyongeza mu nfuna 4 kati ye muwala munno tasobola kugamba nti nze ndi malaya neetunda tasobola kugamba nti nze wijukira okimanyi mwali mu kiyumba mwenna kati ye n'akivaamu akolera bwenu tagenda kugamba nti nkolera kakadde naye sitavinga mulimu embeera bwe biti agenda kukulaga birungi nkolera kakadde nke nkolera obukadde 2 eno kampuni etuwa ssente etuwa accommodation tagenda kunyonyola obukadde obwo 2 buliwa kuba tasobola wabulamu abagezi
Omuntu yenna ebiseera ebisinga bw'aba akolera kampani eyina payslip, omuntu waakusirwaza nga mugambe nga njagala ondage payslip nange nkakase nve wano wenva ku kakadde ngali bangi nkukakasa abaana bangi bagudde mu mbeera mu mbi z'abaana abantu lwakuba tamanyi kuba teri muntu tagenda omuntu tagenda kera ku makya kunyumize mbu bampa kakadde jjukira okimanyi yava mu kiyumba ate gwe ogenda omwogereko mu mikwano gye nti mbwoyo gwe mulaba yava mu nyumba n'agenda ebweru bamuwa kakadde wabula ogenda omutunuulira ng'embeera abeera mu mbeera kati kibwe bunobuzibu otuuka mu mbeera yakunyigirizibwa banno wabagamba nagenze Dubai kola mulimu gwabweru gufuna otuuseeyo kukubuze ogenda maliriza weetunda naye nga tosobola kwogera mulimu gwokola kitegeeza fiiki wanakubuza okola mulimu ki ogenda mugamba nina kampuni gye nkolera nze nkola bweru nina kampuni gye tukolera tukola mu supermarket supermarket mmeka muzitunuulire mulowooza mulimu bannayuganda bammeka eriyo omwana eyalimba banne mbwe Saudi waliyo supermarket mwe bakola eriwa nga naawe ova ku kampuni ya Uganda ngu bakulimba mbwe ogenda Saudi Arabia kola mu supermarket eyaani eyaawa olaba ne kirino omukyala tukizibu musanga eyaweya byebyo bye babalimba okimanyi nti wano waliwo e Dubai waliwo omuntu ng'agenda muwokini buli naku ng'anoonya mulimu ogwo gwa kirina ng'ate ali kulayisi nga ye agenda kukolera emitwalo 8 naye nga gwe wazeeyo Uganda bakirine Dubai kati baba wa 8 nga wazeeyo Uganda ogenda kukwata akasente ko kateekemu naye ng'ogenda kukolera emitwalo 8 naye ng'ekikutwala kiki kusireyingako kugendako bweru n'agendako mu supermarket neyeekubya ebifaananyi nabya uploading that's nonsense. Tekina ebifaananyi ebyo si byagenda okulya ebifaananyi ebyo si byebigenda mu matalinga obulamu bwe kiringa wenkera nengule sara kakadde si yegendo matalinga future yange njiguze ewedde yulise eweddewo teina kyennyambi kiringa wewe gomba omuntu negomba gundi akuta iPhone nange kanjigule mulumye eruyo nonsense tolumyanze olumya bulamu bwo fiki wenkera kumacha nengula iPhone tekikusirwaza nawe kwata ogenda ogula iPhone. That's nonsense. Eyo asset teina eyo mu luzungu olwangu ngo bagiyita gundi asset kyawo bagiyita yenvudde mu bwongo okitegeera n'okola ekintu nga naawe olaba kyakisiru naye ng'oyagala kompitinga noono gw'olaba ku WhatsApp gw'olaba mu gurupu lwakuba yapostinze mana yenaguza iPhone imagine yakutte salalewe yenna wa myezi 4 n'amuwayo nga naawe obwongo bukuwa gw'okompitinga naye yaguze jump shoot ya 300 naawe n'obwongo lwakuba ozikola njagala ogenda wona akakasiza nti sente za wano zirina value genda mu vacation omaliyo emyezi 2 ogenda kuzuukuka gwe wenna atanagendako mu vacation e Uganda tomanyi value ya sente zoyina nkiddamu gwe wenna mpuliriza ndaba olwaleero nga tonagendako mu vacation Uganda tomanyi value ya sente data we Uganda wabbeeyi gwosa ku simu ogenda labanga wabbeeyi ogenda labanga kintu kye bayita 200 kuggwawo nga jidduka ogenda labanga sente zikugwako ninga toyina na kyamakulu kyozikozeemu bameka mikwano gyamwe gurupu muzirimu mubalabye babikoze bamaliriza baliwa bamalirize yali ali obulungi nga zeeyo asiwuuse nga ate alwana kudda Saudi bameka nga balwana kudda ninga tayina access edda kakati ngenda kuyigiriza bosi wo askaninga ati esimu waliwo atuweereza voice note katusoke tugiplayinge. Oya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salamu. Oli okyafiiki mukwano. Kakati bannange nange ndi live naye kati nzize nkufunika oli. Kakati fiiki, first and foremost nzize okukwebaza kyekyo kyotugambyeko ekyawala obuteemalaamu yakituufu abawala bana yena kisinga okutwemazisaamu n'abasajja abo weakness y'abawala babeera bajja nebabeera ku kyeyo
kubanga ekisooka abawala abajja bajja nga bali singo n'atuuka eno n'afuna omwami n'amulimba mpa ssente oba okitegeera muganda wange namusaba ebifaananyi bye ebibwerere kati abawala balinamu eno endowooza egamba nti no abasajja babbula yes babbula naye nga bw'ogambye nti bw'oneewa ekitiibwa ne weewa space n'okola ekintu kyo mu bulungi omwami omutuufu ajja kujja bannanga ogambye ekintu kimu olina mukwano gwo temumanyi ng'oli wano olaba ng'ekiyumba kibi linnya ku ttaka lyaffe e Uganda nkuwadde emyezi egi ng'oyo omwana agamba nti nnyamba Kevin mpolaayo akakadde nnyamba mpolaayo asatu ekisooka e Uganda tebaasobola kukuwola wadde n'olwaga teweepozisioninga nkubuulire beera n'essimu yo ng'olinamu abantu kkumi naye ng'abantu bano osobola okugamba fiiki halo nyamba mpereza miliyoni mmalirize ekizibu kino nkomawo beera n'omula beera ne Kevin oba Betty mukubire essimu nga Betty nsabayo miliyoni naye mwenna muba extravagance muba n'abantu talina kyakwongerako bayaayeyaaye bali awo n'omaliriza ng'otuuka ne mu mbeera enoonya omutwalo nga tasobola gukuwa naye ng'akimanyi okomawo ku kyeyookolesere nga tasobola nazikuwola n'olwekyo muve mweyo embeera do the right thing in the right time on the right person and in the right place buli kimu kijja kukusanga togamba mbu okuze mbu era okaddiye mbu simanyanga okoze otya teri muntu akaddiwa nga alina ssente nkibabuulira from my evidence ndabira ku daddy wange kanzaala abamu bamuyita muganda wange abamu bamutunulira ne mbagamba oyo ye taata wange anzaala era lumu olwakwasitera postinga bifaananyi bye genda mupostingako wano nkugambe ye daddy wange mwenna abali wano abali ku peji yange mugenda wakana mugabe fiiki olimba taata wange alabika nga muvubuka muto teri muntu mugagga alina ssente teri muntu mugagga nga alina ssente nga akaddiwa takaddiwa jajja wange myaka 8 wali awo mukukuamu tawaza ali mu dduuka akolawo omusanga atudde mu SC olabira ddala ng'omu bamuyita mukaddanyirira teri muntu akaddiwa ng'alina ssente tosobola kukaddiwa ky'onkubuulira mmwe mukyalina kyansi nnene enoonya ssente bw'oba olina kyansi enoonya ssente noonya ssente onyirire ogenda funa omusajja ow'ekitiibwa abasajja baagala bakyala be wabitiibwa bakoze naye gw'ogenda ofuna ku social media kana akavubuka akakalaba wange yava mu ssomero senior 3 ne mugamba oli muwala mulungi lwaki okikoze mbu omuvubuka mwagala nnyo omuvubuka yanziba amaaso yankwata ku mutima olwaleero omuvubuka beeyagala bato omwezi mugw'ekkumi n'ogumu mugw'omwenda beekyawa buli omu n'ayawula obubiri buli omu ne batandika na kulogaŋŋana naye ng'omukwano gwali gubusa mukavu ono aloga omuvubuka yavuwale n'ono agenda ku basawo kwegamba olaba embeera gye bayitamu beeyagala bato tebeewa space buli omu alina stage gye yabuuka kati be yamuzaalamu mwana mbu oli mukadde naye nga luli yali akalaba nga kato kati bwe yamala ozaala yakaddiwa agenda kuzaalamu omwana ebbeera alisuule ligweri wenna akusiiwuule wenna ogweko stress weemalemu naye ng'omuwala eyajja n'akola ne woba olina nzaalo 5 nina wano omuwala mukwano gwange alina abaana 3 ali wano ku kyeyo naye bw'omutunuulira olunaku lwaleero bagenda mukubambaga baddayo bagenda mwanjula omukolo gwabwe gugenda beerawo nga 1 Januari kwe kwanjula kwabwe naye bw'omutunuulira era n'omusajja yamugamba nti yangamba nti bba wange namugamba nti nazaalako n'awakana yeepozisioninga omuvubuka ali Canada gwe yafunye bonna bazzeeyo bagenda ku vacation ewa Munyarwanda bagenda Rwanda ku vacation bakomewo bakole okwanjula kwabwe nga 1 January 2022 kwepositioninga kunyirira kulabika bulungi ne wagamba nti nina abaana 2 naawe owakana nti nina abaana 2 nange namubuuza wabazaala otya ninga abalina tabakweka nagamba nina abaana kwepositioninga nakufuna value si buli muvubuka okunyirira n'okulabika kw'omuntu si kyabaali munda si buli gw'olaba ku social media kuna postinze ekifaananyi ekirungi nti alimu obwongo ekyo nkikugamba buli lunaku
banange Sarah yazali ya kumiaka yumeka. Mujimani sawa yazali ya kubaya chiyari chenda mwemeka. Nurecho bambi, tewe malamu toweleza msajja bifana nyebio msajja kwa kugamba. Chipeza bifana nyebio bubwelele. Aba wala. Mugambi. Kankubulile kama ekintu kimu. Oli mu nyumba. Ofuna milioni ya sendi. Omuvubuka za kukwanya. Bwa kukwana. Chemuba mumanya mwenna abampuliriza abali wano. Baleesa amasimu. Omuchayina yaleete simu. Waliwo app bagita TikTok. Ng'okubira omuntu ng'alabika ng'anyirira alabika nga kyakulya. Ninga mu real life si bwatyo bwali. Ekyo kimu. Omuntu yenna nga omusanze busanze tolina ky'omumanyiiko. Kyaba akumalira obudde ne time. It's expensive. Ato musajja akusaba ebifaananyi by'obwereere abeera takwagala. Abawala ekyo mukiyige. Ate tetuyiga. Koza olaba abawala kwongere. Mulina ebiwuka mu mitwe. Si kutayiga naye mulina ebiwuka mu mitwe. Gye bagezemu banaffe ebifaananyi bye ne babipublishinga ate wano osigala ng'okyaweereza. N'ebya ssente bannange ssente zimenya. Sente zimenya naye abaana mmwe mugaba ssente. Bwe mutakendeze kugaba ssente mugenda nnyumirwa ennyumba. Ogenda nnyumirwa ennyumba. Odde Uganda ng'olaba emyaka ebiri olina miliyoni abiri mwezi. Aga. Aga ng'oli Uganda. Ogenda nnyumirwa ennyumba. Ngozeyo olina miliyoni abiri. Oddayo ku settinga, kangule ettaka lyange, ngule abamataka ganga poloti. Kuba miliyoni abiri ofuna poloti zo nga ezi. Ngato kale ne wosigazake ebbiri nga za kulya mu mwezi ogwo 18 n'ofuna byo investing ne muddayo mulowooza kugaba musiza kubali abonoona olowooza genda mu kirabu za bei kubalaga nti wakomyawo musama ebyo kasasiro tunuulira bano bala addayo n'azoonoona nadda okyegera nange sente zimenya sente omulala ajirya wakiri wakaba zirya naye ng'omusajja gw'otomanyi gw'osanze ku kino tazikuliddeeko. Yeno stress esinzo bako zane wa malao. Echikuruma oziwado omuyaye aziride toina akusanze ku WhatsApp mwechaide ku WhatsApp. Akusanze ku Facebook mwechaide ku Facebook. Ogude mulavu na bifananyi tomumanyi takumanyi mumaze mwechaye. Kati nobera ku stress nobera awo nechikuruma nechikukoza. Ninge echikuruma chikunugu na muli ogamba akasente kange. Nino muwala banna era nebaza baida ye neyanziza yampa ne mitwala abiri. Omuvubuka baali basoma naye. Amusanga omuvubuka ali kato muwala ali Jordan. Bakola bakola. Omuvubuka amugamba yakakola emyezi emyaka esatu. Amukubidde simu nina ewaka njagala sasula poloti ne sente kulako milioni satu mukwano wobozi na zimpeleze ajamu inbox fiki ni boyfriend wange mwagala nnyo ono mumanyi twasoma naye kati ngenda muwereza sente. Namugamba oli musiru. Bagata sente ne mmando. Ate gwe. Omuvubuka akolerera gwe nti akwagala nnyo. Ate gwe okwate sente omuweereze. Olina obwongo. Muli obwongo bwozuukuka bukola. Nagamba kyokka omuvubuka abadde ng'eyandoga. Nabadde mbadde nno njogera ne sisita we nga ngenda weereza sente nkya. Oyo omu gwe ngenda obanyumiza. Ngenda weereza sente nkya. Nangamba, nakula bango oyogera, nangamba kankwebuzeko. Ne mugamba toziweleze, waise mmeka. Mugo munana. Nadda nangu, netuogera nangamba. Fiki omayinti omulenzi bulijja nnimba. Nga alina omukazi ewaka, alina n'abaana babiri. Ninga yangamba talina mukazi na mugamba omusajja akola gambi akola driver afuna milioni bili chogamba asobola okugula sente ezigula poloti ataga tenawe muzimbe nyumba oli mulalu. Nangamba fiki nkwebaza wataso obukadde bwange busatu ne kwata ye mitwala abiri nyowa mukaso na nimugamba neyanzize ngiyo tasa milioni zesatu yazitasa. Muvubuka yagendo muzula ino mukyala alina n'abaana. Nagamba banange nawona kati singa naziwayo. Ne mugamba wandiziwaddeyo poloti terina mumanyago ngolomu gwotegeere nnyo oba oloba kutegeeredde. Kuba ito kutegeerera. Musajja waba kwagala ajja kulinda mutuuke Uganda mwezi. Gwengo yagala okwegoba ku muvubuka mugambe fiki atunda airtime wa mitwalo 10 ngulira airtime w'omwezi.
agenda mukugulira ogusooka n'ogwokubira ogwokusatu agenda kuda waba oyo yakuyambye ng'alina kyakwagala mugambe bugambe mama wange waka balina obuzibu waka mpaayo emitwalo asatu mpaayo balina omwana wange mulwadde tuweerezeyo emitwalo asatu bwadda mu inbox yo jangu bwanadda jaba ategeera azikuwa olusooka oddemu omukema gwobenga amukema sente ze tozirya tozikozesa wabula wazikuwa zitereke oddemu omugambe nyamba mpaayo emitwalo abiri era aziweereze omwana ewaka aziweereze bwadde ogwokubiri oyo manya ategeera naye omuvubuka yenna ali ku kyeyo wano omulimu gwe gwamanyi kulya sente zo naye ye mugambe kuzize tagenda kudda mu inbox yo gwe oyinza olowooza nkulimba kigezese nkulaakulane abawala mpozi n'ekirala ku kyemirimu ku kyemirimu bambi y'omuwala bwe ekintu ky'otaakole tokimumanyiza nze yenze sarafiki ya tokimumanyiza kuba nze najja wano baleeta kulabirira abaana babiri ninzija natuuka mu extended family ne mmanya nti nzuguddemu naye engeri gye nnali nkyusizza nga ne mbonaabona gy'empisaemu ngiraba neŋŋoma naye ntandika okulabirira abaana baatandika mpolampola bantuusiza mu mirimu saawummola namu naye ne ngikola naye engeri gye nnava eri n'ennaku ate nga nali siyina na ssimu nakola emirimu n'egitandeeta ne ngibamanyiza era okuva oluba n'abantu kyobamanyiza kye bakola ne ngikola awembadde nkwagalira weebale wamma kwogera mazima bwe mutuuka okola emirimu n'egyenkya ne gy'otandikoze wabula n'ekyokubiri bano abantu tebaagala nnyo omuntu kubanyiigira naye ate ku basajja tobasekera nnyo kiri awo seka ekisaanidde naye bano abantu tebaagala ate nnyo banyiigira ne bakulaba ng'onyiize naddala ku ffe abasigaza abaana kibayisa bubi era nze mukama wange wanenu bw'agenda nga nnyiize kimuyisa bubi koza akimanyi andekera abaana naye omuwala butomuyisa bubi nga takuyisizza bubi abalina empisa embi gye bali naye ate n'abalina empisa ennungi gye baki gye bali ensonga ekunyigiriza ogyo mugamba nabo bagenda okukulaba ya waliwo era yayogedde nti bagenda okukulaba ng'ogeze ne muteesa nze saateesa nabo nina engeri gye nnakikolamu mpolampola ng'ebimu ŋŋenda mbyeggyako mpolampola ne binvaako nayeana nkola buli mulimu oba okitegeera nkola buli mulimu si egwe wekaali mweyembeera ye bakuwa essimu bakola ki bakukkiriza essimu oli abamu tulina ku wifi nze nasookera ssaabiriiko era kyekinyumya wano nga n'essimu bagimpa luvannyuma lwa mwezi okkuba ewaate weebale nnyo saara olina wifi bakuwa buli kimu oyagala ki nti njagala kgendako bweru kankubuulireko nze nkubuulira amazima ogenda ttuukayo omuyaya akwebakeko olaba amazzi ga ne gakubeera ku mugongo gatuma akwebakeko ogusooka ogwokubiri otuke nga bikutami nga tukyayagala nakukwate na ku lususu ngomunga sekisi alinga muzimu nkubuulira mazima kiringa kyoyo oyo ekikugwira essaawa eyo ne kikutuma kiyinza n'okukugwira omuyaye n'agamba bika muzadde wo n'omubika nga totegedde n'ogamba muzadde wange yafudde njagala kudda uganda naye ng'ekikuza uganda lwakuba owulidde omuyaye addayo waka kiwebale tuweereza naye kandiwere ku kyawo abasajja okusaba ebifaananyi nkubuulire kale erindako sori n'emikwano mingi gy'abalenzi kuba manyi obukodyo obwabwe bungi kuba bannyumiza naye mukyo kina njigamu ki nti wali omuvubuka waaba anyumya naawe kale abamu basooka kunkwana naye ne balaba nti bye balimu si byendimu kati ne balyoka bafuuka mikwano gyange kati ne bakugamba nti waliwo akugamba nti engeri gy'onyumyamu n'omuwala yekuwa enkola nti ono asobola okubeera weebale nnyo engeri y'omuntu gy'onyumya naye eyina ekintu kyeraga kati bwakusaba ebifaananyi naawe n'obisindika eri abaakukema nina mukwano gwange mwebaza ali jordan ni shami yabagamba ekintu kimu omusajja agamba ndaga ebifaananyi nga toli mu internet muwe aka facebook account yo mugambe buli kifaananyi kyonna gyekiri genda ku account yange ebifaananyi mbirina ate ki ekirala ky'oyagala noonyamu ekyasinga okunyuma kale okimpeereze si gwe kumuweereza gwe ky'omutandisizza kyagenda okgenderako
kaku kasenge je kuweyi ngalabe uno makezi mwegali upate galimu katibu akusaba bifana ino sindika abache manye tina balala bakola chi obiba sindikira nate bomusa akusaba bifana ino tamuwa nota bimu sindikira no munyonyola ngengeri jo ino kumunyonyola awapikinga nabanya tionali mukuchi kumulamwa so abasa abavubuka abamu baba bakema abawala sigamba nti abeera ayagala nti kale nti abatakwagala aba ayagala kulaba kikyoli munda muli olina obwongo oba oli kiwo oba bakiyita ki mu Luganda. Tweyanziza nnyo webale kuteesa kati mwebale mwenna abali kuno ŋŋenda kukulaga nina ekintu kye ŋŋenda okukulaga wano otegeere ggwe wenna aliko olwaleero. Bosi wa asobola okukwata essimu yeeno nga w'ogiraba eno WhatsApp message na transferinga data wo buli kye bakuweereza ku ssimu naye nga ggwe tomanyi eri abagamba alabika akebera kodi akebera biki nedda kyangu wano asobola okukwata wano kati kino nkigereza w'oba olina omuntu gwe weekengera ng'olina omuntu yenna gwe weekengera ng'omanyi nti omuntu ono anjagalira bba wange osobola okukwata ennamba ye tugeze kankwate wano message emu n'ogyayilayitinga bw'oti bw'omala ogyayilayitinga ereeta buddooti busatu wano bw'ereeta buddooti busatu bunyigeeko w'obunyigako egenda kukugamba nti nno select oselectinge omuntu oyo gw'oyagala egenda kukugamba nti nno transfer files gwe nakute essimu yo ndowooza abamu oba egenda gamba transfer files okitegeera oba jihadinge somewhere kati okwate ennamba ye ogisindike kuki ogisindike ku namba yonna gy'oyagala bw'omala ogisindika ku namba yonna gy'oyagala then egenda kuleeta nga buli message gye bamuweereza wano gwe naawe ali awo ogifunako kopi oba si ekyo eri abakozesa kye tuyita ba downloadinga app eno bagiyita web ogiraba app eno bagiyita WhatsApp web nsuubira buli omu ku ssimu yo kweri akutte essimu buli omu ayina WhatsApp web ku WhatsApp yo gy'oyina bw'onyigaano ku budooti obusatu bw'anyiga ku WhatsApp web eno bw'agipuleesingako bw'atyo egamba scanninga ogiraba ereeta egamba scanninga ekintu kyonna either computer oba kiki nkulagirira omanye bosi wo abamu osobola omuwa essimu n'akikukola oba boyfriend wo kati nno mbabuusizza abamu mugenda kubuuka abamu mugenda kutega babbaabammwe babasse kuba mujja mmanya ebyama bingi nina omuwala eyaŋŋamba nti fiiki nze bawanga alaba ki bawanga alaba buli webankubira ku ima amanya omuntu ankubidde era olumu yasooka no receiving essimu naye neebuuza akikola atya kakati mwannyinaze kye kino kye yakukola okiraba kye kino kye yakukola yaddira WhatsApp web eno odownloadinga app kweri genda ku Google oteekemu ekigambo WhatsApp web oteekamu WhatsApp web how to see oba anything on my girlfriend's message buli kimu app eyo wogiteeka ku ssimu yo w'ogibikula egenda kugamba nti nno genda mu WhatsApp web yo ogenda mu WhatsApp web yo ng'ogibikula bw'omala ogibikula ng'ogamba quick start ng'onyigaano ku web quick start bw'omala onyiga ku quick start ereese scanning kati mba nkyusa kamera eno ne scanning essimu eno ogiraba ne scanninga kati bwe mba scanninga egamba nti nno kati nene simu WhatsApp yayo already mba natadde ku WhatsApp web kweno neno kati bwe malo scanning era iyo wanebe kulaga nti waneri mukunda ganti scanning ogiraba kasikana kako kati bwe malo scanning simu ya boyfriend wo nge ekulaga okay bwe malo kunyiga okulaga okay gwe ngo jjako simu yo ngo tambula ngo ogenda yonna gyolaga kakati buli message yonna gye basindika kusimu ye enewo mubifuna abantu babiri aina laptop kigezese oba ina laptop downloadinga WhatsApp ku laptop kwata WhatsApp yo jibikule jiscanninge ku WhatsApp web ejiscanninge ogenda laba nga message ze basindika oba bifananyi oba biki bibasindika
nga neku neku chi nga neku neku laptop byonna bikola chi bijjamu nchiddamu atakitegedde omusajja ategeera atya essimu yo oba kuzuula atya oba mwenna eriyo eri abakyala abamunga temutudde mu akagundi akagundi kakola ka chi bakayida sijja kwogera abakamanyi mukamanyi nga kabafuukira tabu abakamanyi mukamanyi nga kabafuukira tabu eri abantu bwe batyo kati ng'akwata kankikulage waniino ngezaako kikulaga okitegeera abakiraba mu kirabe ngezaako kikulaga wano ok lindako akwata essimu yo pardon abamu pardon on scanning I work even if not within his phone I work even if I'm nkugambye oba obbye message ze nkugambye akwata essimu yo bwati kwata essimu yo genda waneno ku budoti obusatu bikkula teeka mu oba wa download ze app yo bagita WhatsApp web wenali ne simu genda mu simu yo yino kanji kulage wano genda mu simu yo teeka mu waneno teeka how to track WhatsApp message how to track WhatsApp messages yii yondoza wezito wezifanagana yii no WhatsApp web iluwa njikulageko wano jirabeko web track awati manyi kandawe wano waluwa jimanyi web track ndawe yino yiyo ndozo jirabi yiyo kati bwomala ngo jinstallinga mu simu ngogenda ku simu y'omuntu nga tekitwala na second nga njisikaninga olugenda mu webu nga njisikaninga emalo jisikaninga nga nfuna mentanika kufuna message naye nga nange sisobola kukisetinga nga siri na simu ye tosobola kisetinga nga toli na simu ye esimu oyina okubeera nayo esimu ino zino okuba esimu bbiri ngo zirina gyoyina ne gyogenda sikaninga oluji sikaninga ngekugabira data we yenna nina omuwala omu abawala balinga bataano abaala jana nti najja kukyeyo nenze wenkuba ku kaimu olukubira omuntu bwe nti nebba wange koli yasooka ogifuna ne nebuuza n'amanyi omuntu gwe njogedde naye n'amanya message gye bampeereza n'ezimu n'aziddamu mba nina access eddamu message ezo kuba mba nina copy ku WhatsApp yo okitegeera ne w'obeera ku kyeyo kikola bulungi nkugambye ne w'obeera distance as long as ye kasita ateekako data message zaafuna nawe ozifuna nkuwadde ekizampo kigereze kuki ku laptop yo kwata laptop abalina laptop downloading a WhatsApp ku laptop omalo gisaako kwata scanning a web message zo naze bagendo sindika ku simu yo zigenda bazija direct ku laptop ngero zidiramu ku laptop nga atoli ku mulimu wokola kyovola abamu message WhatsApp zo echo web yo atensufu norecho mwena netite kiba kyaisa kuba tugamba mu bulamu bw'enseeno era nange mbakubiriza tewesembereza nga simu ya musajja ngoyecha owulira omwagala ndi nnyo si nnungi kuba ebibaamu bitiisa mubaamu ebyokola ebisinga obungi nsaba kampulize kwasembayo kuba mpulira nange neetaaga okunywa ku lwendo lw'amazzi kamalowuliza ku voice notes kansuubire akategedde WhatsApp webu eyo banange nze sibitegedde bambi I beg your pardon ok Shaki nkugambye oyina okuba n'essimu bbiri bw'oba n'essimu bbiri zino ekisooka osobola okukozesa waliwo enkola ennyangu naye yinza obuta enkola ennyangu ekola ne gundi enkola ennyangu WhatsApp GB ekikola yu WhatsApp yo WhatsApp ne WhatsApp GB eyo yo bw'otuuka ku simu y'omuntu okebera message n'ogamba ani gwasinga onyumya naye
w'abantu batano n'oba highlightinga bwoti woma abaina WhatsApp gibwo malo kuba highlightinga n'okwata message wano ku app busatu n'okwata contact za bano basinga okwogera nabo no no basindika ku namba yo mumangu agonga omuntu tategede na kutegeranga okutebukwa simu ye mudakika 2 nsobola kwa highlightinga contacts 10 nezi sindika ku simu yange kati bwezigenda ku simu yango baku Google kati nze wenzira ku simu yange buli lwe bamusindikira message nze mbikula bubikuzi ogendo laba chatinga ne gundi how are you amuzemwa mfaini I love you nga message ozifuna wano what today kati yo echo wobato chimanyi o downloading WhatsApp web olumalo jisa musimu yo no gena no jibi ku olumalo jibi kule gamba scan ngo scanning simu jo yagala awesawe yo ngo jibi kulango jiscaninga olumalo jiscaninga nga gojja ko simu yo ngo za musa ngo tambula ngo gendo bo genze masako ba wa obo mu meeting za lunaku lumu osobolo scaninga akasimu ko na eba aba mugenda kwechawa nze mabulide kuba munange mugenda kwesanganga chaliwo chaliwo yenyini nga ya nga chaliwo mayimu naye namu abala temutudde bachaliba mwebe nyini bachalibo genda kwesanga chaliwo ya kuliamu olukwe okay nkubira kasimu ayagala okutesa kamba we ku namba ya imo nkubire tunyumye wotategedde kamba ongere mwedda chika kamba we namba ya imo kankwe namba ya email teri tegenda ko message wabula ya imo no tegenda ko message wabula ya imo line class monitor no tegenda ko message ya imo namba zonna tuziri na kube simu ngenda kukukwata tulire gwente sayo no ya imo kubako ndabe ente sayo ya imo aliyo kumpi gamba halo Shafiki jebaliko. Mbali nawe jebaliko. Gamba oja. Sigamba. Ndibulu unje. Ndibulu unje. Obulamu obudi uja. Obulamu bulunji. Webale kumbu uzako. Ali okumpi kuba kusimu eyo. Tukubile kusimu eyo. Ogenda hita mbu televu. Edachika zinozensigaza ye meka. Edachika sigaza. Sawa angandu dewa. Nobude nga bunji. Sigaza edachika kumi. Eriya aliko kuba simu njirina wana aliko nkubira sigaza edakika 10 nveewo ajirabye namba gogwe nize kulaba program ya fe kututetya ogenda kubiriza ati omuntu okulikinga page nyaniriza wenna ngo wulilo inacho yagala ogamba baganda bo inacho yagala osomesa bannaffe page eri open jango weleze mpereza, tukue mpereza, tukue platform, osobolo weleze abantu. Kanzile Uganda mufude, Shafiki otuse, okutula gilira, elamba sebusi, mbade seta kakubala gilira gundi yeyo, apo yeyo kubanga, enizo bale etero obuzibu, apo yeyo mbinyo, anionu, atukubideko, alio kumpi, kubako, njagala yo muteso omu atukubire kasimu tubulire entesaye tulyoke tuveo tugende tukole emirimu emirala obakale kamba sibule musule bulungi kamba sibule musule bulungi mbagalizo lunako lulungi mbagalizo mwako mujja gubaberere gwa mirembe nebaza we na sharinze video yange nawe kati achanyiga button share nebaza gwa likinga page eno nebaza likinga YouTube channel ya Feri Manyaga Shafiki Class Monitor mbebaza mwenna buli kimu kye mukola kamalo kwa tonu hello Shafiki wanji amaleko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wali live bakuulira Shafiki nsani sokuli sako. Alhamdulillah nange nsani sokuli. Nani okukulaba. Ndi Sauda Rosia. Program wene kunyumide muchi kumuntu akulabe sawa zino. Mubutufu nyumide nyo alanji zinyo. Naye mama bat
tuguddeko nga tukomyewo abafuula nti batwagala nga ate bagenda kuba tyo batwagala. Kitegeezo olinamu ky'oyizeemu olwaleero tovuddeewo nga bwe wazze. Banange mbuulire eteefa yonna. Era nze ndabula baganda bange mu nsonga y'okukwata ssente n'ozikwata n'oziweereza omusajja nga bannange omumiitinze ku live bannange kiba kibi nnyo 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 kyetaaga omuntu oba wava naye ng'okimanyi omanyi entandika yo akimanyiko buli kimu kyonna akimanyi kibeera kibayambako mwenna okubeera nga like muba mukwasaganyiza awamu ate naye tolina mwesiga nnyo. Toyanza nnyo toyanzeege weebale kuteesa katuwe n'abalala omukisa. Nsaba Mukama akunkuumire, weebale kuwuliriza, weebale kusharinga programu eno. Ye n'ekirala kye nkubuuza, kankubuuzeyo ekibuuzo kino wammanga. Programu ki gy'olina mu ssente zo singa oba okoze olwaleero n'ofuna miliyoni 10 kirooto kyo kiri kitya? Ekirooto kyange najja nga nnina ekirooto kya kuzimba amayumba g'abapangu. Alhamdulillah. Genda maso tukuulira wajja ngo ine kiroto kya kuzimba nyumba za bapangisa. Era kyenkya ina. Nokubeera nga like nfunawo capital yange etandikawo business gyenjagala. Singa nzija ne nkugamba nti Dubai waliyo omulimu. Biveeko ebyo byokola ojje. Kirowoozo ki ekisooka okujjira gwe ng'omuntu gwe nga gwe ng'oyogera in a real sense ng'okigamba omuntu akuwuliriza? Nze ng'okungamba nti kyange Dubai waliyo omulimu nga tewagunteekateekera okuva emabega gye natandikira. Sifuna ndowooza yonna nsigala ku mulimu gwange. Inshallah. Kubanga simba simanyi kiki ngendako kyesasomerera kyongamba nti genda okole kubanga kino najja nga nkimanyi singenda kukola mirimu gya mu nnyumba. Kitegeeza programu eno oyizeemu olina ky'ofunyeemu mu programu zange z'olabye. Ekibuuzo ekirala page eno wagisangawo gilaikinga gwe nga gwe? Waliwo mukwano gwange yagensindikira ngali mu Uganda. Kyogamba n'ali e Uganda lindako omuntu ali e Uganda yakuweereza page ya Class Monitor? Yes, ye yagimpeereza yangamba ye yankubira n'angamba nti bw'oba oyina osobola okubeera ku Facebook osobola okubeera nga ku ticha na osobola okubeera nga alina ebigambo ebirungi byakuweereza. Omuntu oyo mukwano gwe? Yeah, alhamdulillah. Kale omuntu wa Uganda n'akuweereza page n'ogilaikinga at first time kikyewasookerako okugilaikinga kyekyaku impress nga kyewasookerako? Agamba ki hafi oyo gwe mulaba okubanga mukwano gwange tuvudde wala we twatandika page eno nga tuliko abantu 10 nengenda mu inbox ne mugamba hafi by the way abatamanyi story eyo nagenda mu inbox ne mugamba naye hafi ddala ku bigambo byenjogera naafuna abantu nangamba nedda ate nno nali ku page yange nangamba nedda ebigambo byo byoyogera abantu bajja kujja bokka tolwana toyita bantu wakitegeera twatandika n'abantu bataano akimanyi wa gye twava 2017 nga gwako genda maaso. Nasanga mwali mu kuyigiriza abaana abali mu kubonaabona naye nali bizi nga nyina byenkola naye nga essimu ngitadde mu nsawo naye nga mpuliriza buli kimu kyonna ekigenda mu maaso okuva olwo nentandika okubagobereranga naye nga bingi byenjiga. Neyanziza nnyo neyanzege weebale twagala weebale ku likinga page eno weebale twongeramu nsha Allah nange era nyina bendi mukusheya ninga nawe era nze nga postinzeeyo. Alhamdulillah toyanzanyo toyanzeege. Waliwo abadde ku bano miss calls 14 kankukubire. Abadde ku banze kankukubire.
na siwa fortune kankukubire. Banange mwebale kutwagala hafi ogamba chafi obadde ombuzeeko naye mwebale kujja. Alhamdulillah twatandika abantu 10. Hello. Hello. Wanji, oli live. Jebale ko plus monitor. Kale nawe jebale ko. Osibye bulungi. Osibye bulungi. Actually, I've called. I can't jango belera pages zodo obudo singa sitera commenting. Nzi jare tine sanga ngolu so mazoko bako. Nzi valenta. I had a friend. Yeyan sharing ina kumbi na yari wa Saudi Arabia. We are here together. Pamuita na sanga Sumaya. So yesterday I was going through your conversations, your classes, nenda bawongo gamba about waliwo company. Is it Al Malal, right? I've tried to inbox you. I have a friend, a brother. Atenga ndimona. Nanja abata ayagala nyo oku tuwate tunonya wana itina na yengo mwazi butono kako mani. So I wanted to use this opportunity okuza the details kubanga fa wala njagala ajenga like nga manye bisingo obungi if it means coming with some cash tuzinonye so that wabatu saate terutusara since you said the deadline is 31st, right? But then, Sabakunya and Bako, the details of the way he can reach there. Okay, let me answer you. Kankwe answer. Mwari mubadekonga mugenda kola yunebu. Yeah. Omuntu nakubira ke bibuzo na gamba. Yunebu gwe mugendo kola. Wainzo kuje namba. Bwetine. Inze siri shua. Negendo jisomeko ola be. Wachitegera chengu nyonyola. Nzevi ntuwe vyanga sirikomendinga company kuwa tempa za akalango, tempa descent. Wabula nkugamba gwe genda. Kati gwe mugambe ya gende kuhore buwe chitevi. Wawa inaksese itamu, itemu. Echo techeta aganti nti nkugambe nti company agenda kujabu ati. Inikesi buwasasura sente ni natajia. Ani guwaninya. Nze mbomu vi. Wachitegede. Eranze ne wajja mu inbox sikulagirira company nungi kugamba sina je manyi wabula kebera ku lupapula olabeko company registered joba okozesa kuba manyi emikisa gya fete gifanagana okimanyi olina mikwano gyo bangi be waleko e Uganda nenga bagala okujja aha kati ekyo woba okimanyi kati nze siragirira muntu. Hello, gena maso. HTV? Sin Kampala, right? Kili Kampala, chitebe chili Kampala, buze horeb service. Nabali kuno banji bajimanyi. Okay. Ne wogenda ku Google kweri, ne wogenda ku Facebook kweri company. Okay. Another thing. Number danger galo kumbu yako. Someone knows a college chenini choice like what you've taught us today, what you've talked about today. Someone is getting information from my phone. Really? Yeah, serious, because most of the times not having number command was at a movie mucha money. Enga engeri jayogera muwe alaga nti aina ebintu bya wadaza soba like nga funa some information about my phone. Yes, aba sharinga buli kimu ekiri mu simu yo naye. Waliwo omuntu like kubanga ali close nyo na abantu bange obanga aina abantu be ya meeting na bajjako information like na connecting amasimu gabo yogedde kakinga sobola kufuna. Is there any way I can disconnect? No, anyway, you can cancel that. Katichobo kula genda, buza genda.
nchukula girire ntia, how to cancel it. Oina genda, okay. Inbox me, I'll tell you. Inbox me, kunambe sembe 22. Okay, I'll tell you. No problem. Okay. Okay. Kale, tuwe yanzi za nyo kuyanzi. Other guest. Mr. Kozi munana. Ania dako, another guest. Nse tumu maliliza. Oyota kute tumuveko. Tugende kumulala guest omulala. Ataku watanga tumuvako. I don't know, I'm teaching my stomach. I'm paying. Wana yabana mwe. Okay, katulinda abakuwa. Wana yabakuwa mkubi. Akuba katieri. Nambeli open. Wana angi. Kankubuli de. Omuntu yenna kino ba omunange kireke bobo manyi nti simu tojikolera ko date nze saagala nnyo tetuono na makaga abantu kiringa Mr. America we yava aina program gye yavamu. Hello yes hello yes oli live ni live jebaleko kale nawe jebaleko itambwangu kale banangerero ndi wa mukisa gwe kusaso kuuliza ko yakujja ku Facebook okakasa iye rowe dan trying okuba kusimu yo mboza ye kibuze kikakali bulijjo kyo yagalo nga kiine embera gye kikuyisaamu tugende mu maaso ekijjo kya nina wano omuwala ekijjo kya omuwala alabika kalalu era naye wano naye omuwala antiisa ekiroze sebaka abangenda mukola ntya bannaye lindako omulalu nga takukubye kati tebaliiwo yali akubyeko nedda waliwo watabuka tankubangako naye waliwo watabuka webale nnyo omanyi kye bayita omuntu omulalu Omuntu omulalu aba atabuka bwongo kyekyo nawo kimanyi siwe kiri omuntu omulalu aba atabuka bwongo kati bwaba takukuba ng'atabuka bibye n'abeera mu mbeera ze tutya ate weggyeemu embeera nti omuntu atiisa olaba ffe tubeera tugamba nti buli lw'obeerawo ng'odi kikutuukako kiringa wookera ku makyanga olina ekintu kye weeteekamu nti wensanga gundi asifu na sente bwensanga gundi ekintu ekyo mukyeggyeemu nnyo nti nze njasa amagiraasi nkola biki okitegeera ekintu ekyo mukyeggyeemu kijja kuvaamu kati tomuwa birowoozo ekintu Bobi Wine yabagambye ekintu ekitalina makulu tokiwa makulu kati omulalu muggyeeko ebirowoozo byo mulabe bulabi kitegeere mulalu toyanza nnyo toyangize weebale tubuuzaako kale nange ndi musanyufu nnyo Annex Annex weebale tubuuzaako agala kunja lya matu okay tugende mu maaso ani asembayo Mystical Zinga nyingi ezo no Nate kukubidenga toku wata. Hello, ise mwa di live. Sebo wa sivi ocha. Na sivi ya bulonji jeba leko. Kale sebo. Mbala mtuza mwana abali kukulaini. Alhamdulillah. Mbala mtuza mwana. Na baba kuhuliza. Kale sebo webali kuhuliza. Kale nyabu. Ntivana nso nyuwa sisogula kukula laifu kumanga. Zembira mkakate. Owange muzibe ampita kumisawa sakati naye neyanziza tewa nsaba kunjoininga ko mweri gupu ya WhatsApp tewali tabu kyengendo kubuuza kankubuuza ekibuuzo kimu yesebo singa obeera ng'olina omukadde yesebo ng'obeera naye omufunye nga gwe bakuwadde gw'olina okulabirira naye omukadde ono nga yeekola obusolosolo akutuma kukola buli kimu kiki kyolina okukola okuba omugumiikiriza okubeera n'omukadde oyo ng'okimanyi nti mulwadde wa sukaali oba olina abakadde babiri tempa yo ogikontrolinga otya okumanaginga okubeera naye
atenga na eta kunyigide kuba abajja kunyiza buli lunaku oyinza kuwa magezi kyo muwala akuulirize sawa zino ngali mu mbeera bwetyo. Kakati nze mukuva Uganda tebangamba nti ngenda kulabirira abakadde bali babiri omukyala n'omwami omwami muzibe kati nga mumanyi omuzibe bwabiira nzese bakakusigumula nkola nzuka sawa kumi n'emu muzibe teyeebaka kiro yeebaka ttana muzibe oyo mwami kugamba nze nina omukebera sukaali mukebera puresha muzibe alinga mwana muto weebale nnyo omuzibe oyo munaata mukola buli kimu bannange ka mbabuulira bakitala bannange mulina kuba bagumunkiriza munaaza mwambaza mumwa bayayibira kwesiza nobisimanyi gwoyina okwetumira byayina okulya kuba yalinga mwana muto bwalya ennyo sukaali alinnyakale ngeza okubuuza ekibuuzo ekyo nga simanyi nti nnoolabirira na mukadde kati mu kufunza emboozi eno tetwagala gigeza owamagezi ki oyo omuntu ali mu mbeera nga gy'olimu bugumiikiriza era gwe ki ekikufudde omugumiikiriza olina gol ki ekyoviirako ky'oyinza okugamba omuntu nti nno ndi mugumiikiriza oyiga omuntu oyo gw'oli naye ekisooka kumufuula mukwano gwo abaami tulina kuseka nabo naye olina woolina okukuma tobeera mukambwe nnyo ate tobeera togenda awo nina kye njagala nkubuuzizza mukujjako n'osanga embeera etyo ng'embeera eyo singa egudde ku sire kwini oba omwana yaakava mu ssomero atalabanga ku nnaku ayiyawo katemba nti bambonyaabonya njagala kuddayo oba njagala kukyusa nnyumba gwe muli kikyo kyewasinziirako ogamba nti nja kukkiriza mukole buli kimu mwambaze buli kimu ngume lwakuba njagala ssente muli kiki kyoyinza owa omuntu ayita mu mbeera eyo olwaleero gwe okumugamba nti nze kati nga nze nyinza okugamba nti olw'okusinziira ku mbeera gye nalimu bw'eti ne bw'eti ye ngumya ne ŋŋamba kankole ekintu kino kati abamu kisinziira gy'ova tunula gy'ova gy'oba oleseeyo ki n'ekirala abaana tukuba ebyoyoza nasooka kukola Dubai nekola emyaka ebiri n'emyezi awo wenjagala Dubai aha Dubai wagira bootya era osobola oginyonyola omuntu kati kamba nyonyolemuko katono obadde byosomesa byonna nga ndaba binkukwatako nina omwana mwana omu namulekera mukwano gwange nze siina maama naye nina taata kati sente zange nga tufuna zonna ze nakola edubaayi omusana gwe edubaayi embeera edubaayi nga bamugimanyi zonna nasirika sente bangulire epoloti banzimbire zonna ne bazirya katieyo mwenaita eyo programu eyo dako nnyo okutuuka ng'abantu b'entambula nabo abawera olukumi bazuukuse nti nno togula kintu nga tonnadda waka weebale nnyo kwogera nsonga eyo embeera nayita n'otuuka oyogedde nti osobola okuba n'emikwano naye nga teri asobola n'okukuwadde omutwala weebale nnyo emikwano gitwagala tulina bakyala bannanga waliwo muli mugume tewali mbeera nyayalubeerera ekyo kikulu gamba myaka ebiri naye kangende n'akasente kange bannaga abantu bagenda kukukyawa abantu bakukyawa olw'embeera gye tulimu essaawa zino nze nabonaabonera edubaayi nenkola nesindika sente zange zonna ne bazya nentuukira ku zzibu kati olukulu bwe nayitamu e uganda najja nensanga muzibe nakirale ngamba kankole sidda kukwe uganda muliro banayo oyinaka wobeera oyinawo ka wifi ko ka oyina wifi oba okozesa data nina wifi netiwaaka yayo nnungi yesebo tusaba owandituwaddeyo ku puroguraamu eyo n'otunyumiza puroguraamu ye Dubai eyo nenkuwa pulatifoomu omuntu n'agitegeera okuva sitoregi yatandikira paka n'olwaleero w'oli n'onyumiza ku omuntu ssente y'ekyeyo bagiwa batya era wagiweereza otya okutuuka nga naye bagikuliddeko lunaku ki lw'oyinza otuwaayo ne weeba ssaawa eddakiika ana
Lero nakuchi. Necha, necha chisoboka. Lero chisoboka. Lero chisoboka, necha chisoboka. Tujigate we nchi abantu bajirinde, tungenda kuwa platform ojikole nchi sawa mmeka. Ndoza sawa kwenye sinja kuwa maliriza vyoko. Uwa maliriza, nga to, osobolo funa yu dachika na mbolida, nze nkuwe peji, onyumize omuntu ali ku platform eno, ama nye chintu chenjo gira kaba mkubanze siku manyi, to maina ingenda kuwa login zange, oingire mu account yange, otuwe program, wa muntu ategere chintu ngeza ako chogera neche tago muntu yali achisemu na kunyumiza jani yo olugendo olu osachi dati o muntu ategera kubolu na kuruwale ron kubuli ya mazima abana china abana chikumi chenda mumuenda basi ndika sente baba gulira amataka echo nchina kogwini abana chikumi basi ndika sente baba gulira amataka na yenga kuchikumi abana kumi bebaka oba babiri bebaka funa ebintu ebitufu kye nagambe wali abamu neseka ne bagamba nti osobola okugula ettaka noddayo nosanga lutobazi kitufu aha kati tweyanziza nnyo tetugenda nnyo wala nnyo nkuwadde platform encha sawa ndoza bweziti ojja kujjo tunyumize olugendo lwa Dubai n'olwalero okubanga lwaki wave Dubai nodda tenoddamu mu nyumba Chemba demba gama nti osobola okuva mu nyumba emyaka ebiri n'ogikola nga toyina ky'okungudde n'omaliza nga atozze mu nyumba. Atenga misho nyo yali ndala ya kudaka kuwungula webale nyo webale nyo yeyo program gye twagala tweyanziza nyo tweyanzege encha tuwe program we kale ogenda yita ngenda kuwa logins ogende obikule page wogitukako ndozo mayiwe bagenda live Yes, sir. Amen. Alhamdulillah. Kale tewali tabu. Tulinze programu yencha. Kale. Tulinde programu y'omukyalo ono simumanyi muwuliriza. Naye ogedde programu ekintu kyennyini kyembadde mbagamba kyengezaako bagamba. Ngenda muwa platform eno ajja abannyonnyola olugendo lwe Dubai luli lutya. Hello. Hello. Wanji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you? I'm okay, how are you? And there was a program, what was it? Yes, now was it? I told you. So I take it, Dave, your last man, if you're tracking, over the Kumulamo. Yes, just in Jagala ku tracking. Not me ku tracking na ye. Kati woboyagala tracking a muntu kyetaago zeye Uganda. Oh. Kubajjukiro ino gi-scanning essimu eyo. Tomulaga omuntu asobola okugenda okunaaba gwe n'obikola no scanning essimu yo ng'okozesa kamera yo n'ogiscanning ako ku WhatsApp ye n'otambula n'ogenda ne w'otabikola buli message gye bamusindikira ku buli kintu ky'akolera ku ssimu ye kikwata ne social media kijja direct ewuwo. Nga w'owulidde ono omukyala avuddeko nti ye ne waakubira muntu ssimu baawe e Kampala alaba message ze. Yavayo nga bawe simu ya gisikanize kati aba ina email yo unless ng'okyusiza email endala. Distance nedda kyetaaga ng'oyina simu kati gwe nkuwadde example ali wanampuliriza kwata laptop yo gy'oyina gidownload nga WhatsApp ogiteekeko. Ogende ku webo scanning laptop ye genda kudiranga buli message ezijja ku simu kuno nga ne ku laptop zijja bifaananyi nga ne ku laptop bijja. Okay, ne tewali laptop kati. Anti kati awo ina gumodde Kampala lojjo kiraba. Alright, thank you very much. Kale shaki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Okay, mbadde nsaba mbasiibule. Yani Evelyn yabadde ayagala kuteesa. Okay, kankubire ku Evelyn yaba asembayo. Evelyn gw'oba osembayo kale. Tuwummulemu kuba mpulira ntudde nnyo essaawa ssatu omugongo gunnuma wallahi.
neetaaga okuwummulamu manaye mbaagala nnyo mbaagaliza bisinga mwebale kwagala peji eno Evelyn takwata Evelyn nkubidde naye tokwata okay mbaagaliza bisinga mukama nsaba bankuumire enkya temwerabira tulinze puroguraamu y'omukyalo oyo tumuwulirize nange ngenda beerako nga mulaba tumuwama tutuwulirize osanga mubigambo byanaayogera simumanyi simulabangako naye olw'embeera gye tuyitamu nti njagadde mbawe platifoomu eno nga esobola okuexpressinga stories ez'enjawulo tugenda ba tureceivinga stories ez'enjawulo naawe wenna omuntu ali engo ayina story ey'enjawulo ekwatako gy'oyagala oweereza banno jangu ngambe fiki na story gy'enjagala oweereza kuba kyekyantesa platifoomu eno kuyiga na kuzuukuka buli lwonaagiwuliro ojja zuukuka kati wulira oyo kati oyo ayogedde avuddeyo n'agamba mpuliriza puroguraamu naye ngaolinga ayogera kunze so omu muli bangi nnyo muli bangi mukyaliyo abali eyo naye buli lwetunawuliriza puroguraamu zino ez'enjawulo zijja tuzuukusa obwongo tutegeere kiki tutegeere tulina tambulira tutegeere okoze obadde emyaka 10 ng'oli mwavu tosobola linda myaka ebiri n'otereka ssente zo emyaka ebiri n'oddayo n'ozikolamu ekyamakulu lwaki opapa norwekyo mbaagaliza bisinga nsigadde nze class monitor abaagala airtime yita ku namba eyo 0704239622 ng'oyagala airtime owa stc waali mobile waali lebala waali nze nkusindikira kasita oba ekikulu kyoyina okujja nakyo gwe kasita osindikira ssente n'ozisindika ku layini yange eno n'onkubira screenshot kuba naye eba evidence ekakasa nti ssente nzisindise ne zituuka ku ssimu n'enjibikulo laba message airtime mulina era nga mukuweereza waali abamumanyi mumumanyi ndoza bwati bw'abeera abeera kapapula yenna mulina waali stc waali mobile waali buli kimu nammwe abagamba abajja nti twagala data nze situnda data simanyi bya data wabula ntunda airtime nolwekyo nsaba mukama abankuumire musule bulungi mwebale kuwuliriza mulikinga page ya class monitor yita mukwano gwo mugamba likinga page eno tomanya eyinza omweyigirizaamu bingi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.